never sebo abalalanga buzikali kiro abalalanga bukede mwasuze mtya tuwaniriza nnyo lunaku lwa kutano tugenda mu service yaffe eyolunaku lwa leero mu linnya lya Mukama waffe Yesu tuwaniriza mikwano tuwaniriza nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu tugenda mu service yaffe eyolunaku lwa leero lunaku lwa kutano nga bwe nkugambye mulamu nno nga taliiko mukubire kasimu muweereze ka meseji omugambe service yaffe etandise eddakiika zino zennyini mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Haleluya. Service yaffe etandise mu linnya erya Mukama waffe Yesu Kristo. Amina. Obanga munno totomulabako ku mpewo ali ku YouTube ali ku Facebook nawe tukwaniriza mukwano nawe beerako bw'oyaniriza yanirizako mukwano gwo yanirizako neibawo yanirizako munno ate bw'olaba nga talina data mugulireyo ku data Mukama ajja kuwa omukisa ng'omusizeemu savisi y'olwaleero ate n'ekyo tugenda kubeerawo musigire munno ddala omusigiremu eyoleero ate n'ekyo tugenda kubeerawo musigiremu nno ddala omusigiremu eyo emisana n'ekiro Mukama ajja kukola bulungi Mukama ajja kuwa omukisa ogw'amaanyi mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Haleluya, haleluya. Tugenda kuyingira mu kutendereza Katonda waffe akawungeezi ka leero. Njagala nkulabe, njagala nkulabe Yesu, njagala nkulabe nange, njagala nkulabe nange leero. Yesu, munange, olwaleero njagala nkulabe, njagala nkulabe Yesu, njagala nkulabe nange, njagala nkulabe Yesu wange. Njagala nkulabe, njagala nkulabe, mukwano gwange njagala nkulabe nange, njagala nkulabe Yesu, njagala nkulabe nange, njagala nkulabe Yesu wange. Njagala nkulabe Yesu, njagala nkulabe. Amina. Engalengalengalengalo nkulabe nange, njagala nkulabe Mukama, njagala nkulabe Yesu, njagala nkulabe Yesu wange. Munange tata njagala nkulabe, njagala nkulaba. Engalengalengalengalo nkulabe nange, njagala nkulabe Yesu, njagala nkulabe mukwano Yesu, njagala nkulaba Yesu wange. Njagala nkulabe, njagala nkulabe, munnange abakyala twagala kulaba, twagala kulaba Mukama, twagala kulaba mukwano Yesu, twagala kulaba Yesu. Njagala nkulabe, munnange Yesu, njagala nkulabe, amina. Engalengalengalengalo nkulabe nange, njagala nkulabe Yesu, njagala nkulabe Yesu, njagala nkulabe Yesu wange. Kulabe, nze nkulabe, nze nkulabe. Engalengalengalengalo nkulabe Yesu, njagala nkulabe Yesu, njagala nkulabe Yesu, njagala nkulabe Yesu wange. Njagala nkulabe, munnange njagala nkulabe, njagala nkulaba. Engalengalengalengalo nkulabe Yesu, njagala nkulabe Mukama, njagala nkulaba agaba ebirungi, njagala nkulaba Yesu wange. Munnange njagala nkulabe, njagala nkulaba. Olwaleero njagala nkulabe, njagala nkulabe Yesu, njagala nkulabe Yesu, njagala nkulaba Yesu wange. Yesu munnange abaami bagala kulaba, naffe twagala kulaba, abakyala twagala kulaba, munnange twagala kulaba Yesu waffe. Nze njagala nkulabe Yesu, njagala nkulabe, njagala nkulaba. Engalengalengalo nkulabe nange, njagala nkulabe Mukama, njagala nkulabe ow'omukwano, njagala nkulaba Yesu waffe. Amina. Yesu njagala nkulabe, njagala nkulaba, mukwano gwange njagala nkulaba. Yesu njagala nkulabe, nange njagala nkulabe Yesu, njagala nkulaba Yesu wange. Yeah, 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 yeah.
Yesu sala yange njagala nkulabe njagala nkulabe Yesu njagala nkulabe nange njagala kulaba Yesu wange njagala nkulabe Yesu njagala nkulabe njagala kulaba engalengalengalo nkulabe nange njagala nkulabe Yesu njagala nkulabe kabaka njagala kulaba Yesu wange Jagala nkulabe munange jagala nkulabe nange jagala nkulabe engalengalengalo nkulabe nange jagala kulaba mukama jagala kulaba omukwano jagala kulaba Yesu wange jagala nkulabe iye jagala nkulabe iye jagala nkulabe iye jagala nkulabe nange Jagala nkulabe nange jagala kulaba mukama jagala kulaba mukwano Yesu kulabe Yesu wange Jagala nkulabe Yesu jagala nkulabe nze munange abalokole jagala kulaba twagala kulaba Yesu twagala kulaba kuluno twagala kulaba Yesu wafe jagala nkulabe iye jagala nkulabe Yesu tata nze nkulabe engalengalengalo nkulabe nange jagala nkulabe mukama jagala nkulabe kabaka jagala kulaba Yesu wange jagala kulaba Yesu jagala nkulabe nze nkulabe olwalero netaga gwe netaga gwe mukama netaga gwagaba mafuta kulabe nange lero jagala nkulabe Yesu jagala nkulabe nze jagala kulaba yeo muzibi wa manu ozibula maso wagaba magezi munange jagala nkulabe Yesu wange jagala nkulabe jagala nkulabe jagala nkulabe munange njagala nkulabe Yesu njagala nkulabe nange njagala nkulabe Yesu njagala kulaba Yesu wange njagala nkulabe mazima nkulabe nange njagala nkulabe nze nkulabe ogwazibula maso ogula matoga nge nze njagala nkulabe ate njagala kulira nange lero njagala nkulabe olwalero mazima munange Abachiala fetu agala kulaba na wami bagala kulaba abavubuka bagala kulaba munange twagala kulaba Yesu wafe jagala nkulabe jagala nkulabe jagala nkulabe engalengalengalengale sesimuwe oyagala omulabe nawe oyagala omulaba kuyombe nawe oyagala omulabe Yesu wafe jagala nkulabe eye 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 jagala nkulabe munange Jagalan kulabe nange jagalan kulabe Yesu jagalan kulabe mukwano jagala kulaba Yesu wange jagalan kulabe zen kulabe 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 zen kulabe amazima jagalan kulabe munange jagala kulaba kabaka jagalan kulabe mukwano Yesu kulabe Yesu wange jagalan kulabe mazima jagalan kulabe mazima jagalan kulabe engalengalengalengalo nkulabe tata jagala nkulabe Yesu jagala nkulabe mukwano dia nkulabe Yesu wange jagala nkulabe nze nkulabe nze nkulabe awange netaga gwagaba mafuta agaba magezi agaba bamitagala kulaba Yesu wange jagala nkulabe munange ayayayayayayaye Omugabi w'abami abalungi Omugabi w'abakyala Omugabi w'abaana munange Jagala kulaba Yesu wafe Jagala nkulabe Wama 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 Jagala nkulabe Wagaba mayumba, no gaba na mamoto, katuwa gala kula baka unge zika lero.
Jagala Yesu, Jobera, Jokeyo Nange, Mama Jagala Yesu, Jobera.
chokolere binene njobera chokolere bikulu yesu chokolere bikulu njobera ayi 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 jogabira wa njobera mazima eyo ndo jogabira wa njobera tuke yo uzenange njakala yesu njobera tuke yo nange wa mauja kala yesu njobera tuke yo engale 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 engalo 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 engale engale engalo Sikube, Wabango ni singo mugame ntukayo no wango mumpe Wabango ni na Ngoli umuluwa dengo ya gala kuona Mugame njagala yo jowonye za Yo janja vire mitima nange ntukayo no wango buonye Mugame mugame njindagala nange jovera Ntukayo yo joka vire obugaga no wango mumpe Mugame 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 Akaungeze karelo leka iwele sala yafe Waga tutoka yao kuna mulondo ya tata Wakolele bikulu wakolele binene Nafe tutoka yo Engalo Aya, aya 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 Banange, jagala yesu, jabera, tukeyo nange, wama
jagala Yesu Malaika wa musinza ngawa imba Hallelujah Awange mokulwe yo wa musinza Bayimba sanite wa musinza Awange umwana kwendiga wa mwetitiwa Ngao sanite wa musinza Mokulwe yo wa musinza Ngawa gamba wa chitiwa wa musinza Banango mwana kwendiga wa mwa matendo Asanite Wama Awakulu alela uluno wa muhimusa Ngawagamba wachiti wachinene Wa musinza Banango mwana kwendiga wa musinza Ngawagamba wachiti Wama Banangolu alelo tumuhimuse Tukambe haleluya Wa musinza Banange mwenyomba yogwe muwa matendo Yimba sanite Bamusinza Awango mwana kwendiga bamusinza Ngawagamba haleluya Eye Awango lwalero luno bamusinza Ngawayimba haleluya Bamusinza Banango mwana kwendiga bamuwa matendo Ntyo sanite Bamusinza Banange mukulwe yo bamusinza ngabagamba haleluya Mazima Banange nolwalelo fe tumusinze haleluya Bamusinza Ae mkwano tumusinze tukambe haleluya Bamusinza Awango lwalelo tumuwa matendo tukambe haleluya Eye Oh, imba ngawa imba, imba ngawa imba, imba ngawa imba, imba ngawa imba, uwe mikono ngawa uwa. Asanite, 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 yesu asanite, mwana kwendiga asanite, yesu asanite, omutukuba asanite, yesu asanite, kwe sinza ngawa sinza, sinza ngawa sinza, oh sinza ngawa sinza. Ngawasinza ube mikono ngawa uba Mazima Sinza ngawasinza Sinza ngawasinza Hey imba ngawa imba Imba ngawa imba Ube mikono ngawa uba Ngawa uba Oyo tata sanite Yesu sanite Mwana kwendiga sanite Imba sanite Engale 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 engalo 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 Tukusinza Oli mutukuvu mukama Oli mutukuvu katonda wafi Tewali no mwakwenkana Kale yimusa ku mikono yo muwubire Muwubire mu nyumba yo yonna gyoli Bamalayika nga bamusinza obutakowa Nga bagamba tewali akwenkana Leko begata ku mu nyumba yo yonna gyoli Nawe muwubire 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 mikono gyo Oyi musedo bozi lyo musinze Oyogere ebigambo ebimusinza Kubanga mutukuvu tewali no mwamufanana Tewali no mwamwenkana Yesu tewali alinganga gwe Tukusinza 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 mwana gwendiga Osani dosani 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 de Oli mutukuvu tewali akwenkana Tewali no mwakufanana katonda waffe Tewali yenkana bulungi wene wankubadde omukwano gosebo Tukusinza tukuwe kitiibwa katonda waffe Osani dosani do mwana gwendiga Tewali akwenkana, teri akwenkana, teri akwenkana Kale yimusa ku mikono gyo muwubire, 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 muwubire Yesu wafa sanide Tewali no mwamwenkana, tewali no mwamufanana Tewali no muyenkana bulungi wene wankubadde ekisa kyalina Muwubire Yesu, muwubire, muwubire, muwubire byonna gyoli mu nyumba yo Yesu wafa sanide Yesu wafe wa kitiibwa Yesu wafe wa mukwano
Tewali no mwa mwenka Tewali no mwa kufana na katonda wafu Tukusinza tukuwa titiwa mulangira we mirembe Osani damanyi gafi Osani desumiri afi Osani damanyi gafi Malaika bamusinza Haleluya Mwana wendi gaba mwe chitiwa Tia sanite Vandange Abange vida mwevi nabi Musinza Hallelujah Bamusinza Imba gawa imba Imba gawa imba Vandanga sanite Yesu sanite Imba gawa imba Sinza gawa sinza Omu kwana sanite Yesu sanite Mwana wendi gaba sanite Kono joyo na wali wa musinze tani Iwa kubanga ye katonda asani doko iwa chitiwa netendo Wegate kuba malahi kanga ba musinza kumachia mutuntu na kaungezi Buli sawa, buli runaku, buli dachika, buli katikitiki Teba kuba kogeda kubulu njiwe Na wawamu kwano nkusawa toko wa kogeda kubulu njiwe wa mukama Toko wa kogeda kumukwano gwe Toko wa kogeda kubulu njiwe musinze Mugulumize kubanga ye katonda sani ndo kwewe chitiwa netendo Tewali akufana na Yesu wafe Tewali akwenka na amanyika fede suvili ya fedamu Tukusinzo mwana gwendiga Tukusinza katonda wafe Olimu tukufu chitafata juru kuka Olimu tukufu mpolo goma ya yuda Tewali na omwa linganga gwe Tewali na omwa kwenka na kabaka wabaka waka Osani de katondo wa amanyi Osani de chikolo cha yese Osani de kabla Omu kwano wona wali mnyumba yu msa kumikono yu musinze Yesu wafasani de tewali no mwa mwenkana Tewali no mwa kufana katonda wafe Tewali yenkana ulunjiwa ni wanku wada chisacho ina mkwano gwafe Osani damanyi gafe Osani de subiri ya fedamo Tukusinza kwa yogera chibere ane chibera Tukuwa chitiwa kwa taina mbene mweso kula kule masebo Tuyimusemi kono jafe yori nga tuganti osani de Oli wa mkwano Yesu Tewali akufana na mukama Tewali akwenkana katonda wafe Tukusinza tukuwa chitiwa mkwano gwafe Yesu Osani de mkwano gwafe Nina gwenda ba Omusajja yambadde byelu N'olukoba lwe Mu kifuba nga lwa zaabu Zitukula ng'ebyoya by'endiga Amaaso ge ye Nimyezo muliro Ebigere bye Biringa ekikombe ekizigule Ddoboozi lye Mazima Ng'amazzi amangi Abatukuvu N'ababasinza Hosanna Kavuname ye Ugwe katonda o amanyi Abange mburi lulimi ilusinze linyale Lumugulumize mukama Ugwe katonda Zima o amanyi Abange ileke bisinga ibivuname wali Nabyo byogere nti waliwo katonda amazima owambanyi Awange leke birwadde byo ubivuname wali Nabyo byatule nti waliwo katonda owambanyi Mama obutafumbirwa buvuname wali Nabwobwo gerenti Waliwo katonda Owamanyi Awange Obutsa wasobo Obuvuname wali Nabwobwo atulenti Waliwo katonda Mazima Owamanyi Mama
jechika jivuna mewuri na jojo gerenti wali woka tonda o wamani mukwano leka evitambeyo ovivuna mewuri na vyovya tulenti wali woka tonda mazima o wamani Leke virwete vyo Uvivu na mewali Vyo garanti Wali wakatonda O wamanyi Mukwano gwange Obutafumbirwa Buvu na mewali Watulenti Wali wakatonda O wamanyi Sa wasobo ubuna mewali na bwobwo gerenti wali wakatonda owamanyi abange obutazala ubuna mewali bwatulenti wali wakatonda owamanyi abange emizimu gy'obwavu mewali jogerenti wali wakatonda o wamanyi mukwano leka ebitambo ubivuna mewali jogerenti wali wakatonda o wamanyi yewe weka weka Mokama, weka, weka, echiti wachi gugwana, ya weka, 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 sewo weka, weka, echiti wachi gugwana, ya weka. Seori mulwanyi wantelo zange weka atande kapukaba weka ye kwatande kakubula weka ejiti wachi kugwana weka weka uweka mukama weka weka ejiti wachi kugwana Nimuse mikono jange Erika tonda wange Eka asanite Etendo yange yona Nimuse mikono jange Erika tonda wange Wewe kasanite Etendo yange yona Sandaka kubula weka echiti wachi yegwe weka weka oh weka
Musa kumikono jomu sinze kachonda wafe Kubanga ya yekasa ni dokobe chiti wanetendo Chawalino mwa mufana, chawalino mwa mwenka na kavaka wavaka waka Chukusinza Iyo Musa kumikono joyo na joli wa muhubiru wa mugambo osanide Osanide wa mwana gwendiga Osanide chitafata guawo Osanide mpolo goma ya yuda tukusinza Tukuwe chiti wakabako wakabaka Oli mutukuvu. Tewaino mwa kufana mukama. Tewaino mwa kwenka na manyi gafe. Esubi ya fe tukusinza. Tukuwa chichiwa chitafata guawo. Tukuwa chichiwa kubangoli katonda tuagala. Osani demu kwa nugwa fe Yesu. Osani damanyi gafe katonda wafe. Tukuwe chichiwa kawungezi kailo mkwa nugwa fe Yesu. Waula mukama. Nyonda ze chisacho Kotira wonyambie na Ogulumizi we mukama Kuba sirina chinko zenze Sirina chene ambie Inaye gwe tata Mazima omukono kumuonya Kuba gatoli na gole mesa Abangi okufune sanyu Wanita wakumama Zalange siku reza na kumami Lawayo ubono wa singa Mukamba tuwala matendo Uwagula mukama Tonda ze chisacho Kachira wonyambie nange Ogulu miziwe Uwa sirina cheko zenze Sirina chene yambie Inaye kwe tata Kuba gatoli na gole mesa Abangi okufune sanyu Waita wakumami Nizelange Sibugeza na kumami Lawayo uono wa singa Mokama tuwala matendo Kuwa matendo Sotata Kuwe chitiwa Uvyo na vitwale Omuonya sebo Mazima Walago mukwano Iye Walage chisa Mwemwacha jena rieyo Ulamano pesa nyoze Jena rieyo Awange nari wala nyoze Nari wala Unaburi wendo Nenguwa matendo Kuba nalinga magumba Aga gali mochi wongu Ngate gali na ulamu Mama, ngate gali na mwili Atakula mungseno Awatali subi Ngera mbali Mpola, eze naiba ngenyimba Eze ziba kumotima, abangi ngana yeza nako Na ine miundu kumotima kwa Ola njibiruma, ingera mbani tisi wona Wabula mokasera kuhu
amazi matala mu maziga manji wama wagololo mukono gwo kama era wakonya inze chemba wa matendo mukama kuwe chitiwa byona bitwale omuonya sebo mazima walako mukwalo iye walage chisa mwe wachache na yeyo ulawalo pesa nyunze jena yeyo ze jena yeyo nali wala nyunze panali wala unauli wendo woza yo nekuwa matendo Yo yentebe umotula Uli katonda owa mani Enesi kosa ebigere Utala Yesu tewali akufanana Umotambula ensi kankana oita umumagombe basukira weka noti akwe akola ebya mbanyi oh utala Yesu tewali akufanana utala Yesu amazima tewali akufanana Mazima kuba mpusi Mulitwa alinga kwe Oh, etsolo enene Mazima ensozi Isona omwezi nenjuba Omisika Yesu wange Dala Yesu Mazima Tewalia kufanana Sebo Musi mulitwa alinga kwe oh zile solo enene ensozi isona omwezi nenjuba kwe olisinga wasako enyama kumagumba umuchi wangu Ezekeli ngalaba Iyekwe Eyayogera Libechele chibabwe chitio Udala Yesu sebo Tewali akufanana Udala Yesu Amazima Tewali akufanana Sebo Muno musi Oh, isolo enene ensozi isona omwezi nenjuba kwe obisinga telimulala telimulala yekwe mukama sebo telimulala yekwe Dobozi yosinze katonda wole yimushe dobozi yomwane omushinze kubaye katonda ina amani tewali mulala ye kamo kama tukuyimusa kusinga abantu balabo na katonda wange oli katonda nasinze wange nakusofezo na yimushe dobozi yosinze katonda wole yao kubanga yakuwadde omukago nosobola okumusinza Senga tabadde senga nokufa wafadda bangi bafudde naye gwo chaliwo
Kona virus atutte bangi naye gw'okyaliwo. Waliwo abagenda okusika ku ssaawa kkumi zennyini naye gw'akyakuwadde obulamu. Muyimusa omusinze. Toli Katonda asinga ebintu byonna. Tukuyimusa Katonda etonde eggulu n'ensi. Oli Katonda ayina amaanyi amangi. Tukusinza Katonda wange. Tukusinza ye gw'osanidde okusinzibwa kubanga osinga ebintu byonna. Osinga feza ne zaabu. Buli kimu ekintu kyonna okisinga. Yimuse devozi yose Katonda gwali ku ledio alibulu wantu wana sinza Katonda oyakuwadde obulamu obwobwe tomwali na muwa sente abukuwadde ku bwerere kati musinze businza omuyimuse waggulu kenti Yesu tukusinza nsani gwawadde obulamu buno nsani gwoleseewo abalanga bafudde abalafudde bafudde kamagulu bafunye akisidenti embi ennyo bavudde mu ebyenda tebasobola kuddangulu naye ensonda eseewo kyempa nkuyimusa Katonda wange ti osaanidde Yesu okuyimusibwa waggulu osaanidde Yesu okulumizibwa osaanidde Yesu oli Katonda ow'amaanyi nsaani gwoleseewo nsaani akyaliwo nsaani akyagala nti Yesu osaanidde yimuse eddoboozi ly'omusinze ye Katonda ayina amaanyi amangi atuwadde ekisa ku bantu kyaliwo olwaleero luno tukusinza Yesu tukugulumiza Katonda wange tewali alinga gwe Yesu tewali akufanana tukwebazaga tukwesiga tuwudde okusinza kwaffe Mukama webale Yesu webale Mukama amen kale mukubireko mungalo ez'amaanyi ali eyo haleluya Mukama waffe yebazibwe akwebaza Katonda Ramsumba Tom tasobodde kubaawo zisobodde kubaawo kuwe ajja kuba naffe akawungeezi ka leero twebaza Katonda atuwadde ekisa atuleseewo nga tuli balamu Katonda wonna w'oli weebaze Katonda kubanga abantu bafudde n'owulira abantu bafudde lukumi n'owulira abantu bafudde enkumi bbiri enkumi ssatu naye gwe akuleseewo kubanga akwagala akuleseewo kubanga akumanyi mulokole wonna w'oli awo Mukama akuleseewo kubanga akwagala amanya abantu Musumba Kisitu Patrick aliwo ku lwa Musumba Tom Gerwa tasobodde kubala naffe tugagabana ekigambo kya Katonda kawungeezi ka leero bwe tugenda okusabira Mukama agenda kutusumulula mu byonna ebyatusiba Mukama agenda bitusumululamu nzikiriza nti Mukama buli lwatu mu muweerezaawe abaana atumye n'ekigambo kye okutuwonya era nzikiriza nti Mukama atuleese olwaleero atumye ekigambo kye okutuwonya simanyi kiki kutawaanyiza simanyi kiki kubonyaabonya simanyi kikumazeeko mirembe simanyi kiki naye kyemmanyi kiri kimu nti buli lwatu mu muweerezaawe atuma n'ekigambo akawungeezi kale ekigambo kye ngenda okwogera ku kye bayita ekigambo kya Katonda omanyinga omwezi guggwako guweddeko guno abensi banoonya ebigambo banoonya okusamira naye ffe tunoonya kigambo kya Katonda oyingire mu mwezi guno n'ekigambo kya Katonda haleluya bw'oyingira mu mwezi guno n'ekigambo kya Katonda kitegeeza ki nti ogenda kuwangula kubanga Bayibuli egamba nti Mukama atuma ekigambo kye okutuwonya Yesu buli lwatuma ekigambo kituwonya haleluya era agenda kutuma ekigambo kaungezi ka leero kingire minda mitima gyaffe kigenda tuyamba kigenda kutuwonya mu linnya erya Yesu oyinza okuba oli awo ogamba Musumba embeera gyempitamu nga nnene nnyo embeera gy'oyitamu yeetaga kigambo kya Katonda kubanga mu lubereberye ekigambo kye kyakola ensi eno yagamba wabeerewo ekigambo wabeerewo kino ng'akozesa kigambo kye haleluya kiki weetaaga naawe akawungeezi ka leero weetaaga kigambo kya Katonda owulidde ebigambo bingi abantu boogedde ensi yogedde buli omu ayogedde kandi weetaaga kigambo kya Katonda naawe Mukama abeeko kyayogera akawungeezi ka leero ekigenda okuwanguza kubanga ekigambo kya Mukama kiwanguza ekigambo kya Mukama tekiremererwa ekigambo kya Mukama kyekigenda okutuusa w'otandituuse kye weetaaga akawungeezi ka leero gwampuliriza oba ndaba haleluya ensi esobola okwogera ekigambo nekikola
ne mukama asobola okwogera ekigambo ne kikola ekya mukama kisinga ekyensi. Haleluya. Omutasobola okwogerako ekigambo nagamba gundi yakoze bwati nowula nga kikoze mu bulamu bwo naye njagala mukama akuyamba olwaliro okifulumye oyingize ekigambo kya Katonda. Mukama waffe yebazibwe. Weetaga ki? Kigambo kya Katonda. Ensinga endwadde esusse buli omu ayogera kikye tegenda kuvaawo abantu bagenda kufa tugenda kufa tulabye gwe nonya kigambo kya Mukama. Mukama agamba atya tugenda okuyiga akakawungeezi kaleero era nzikiriza nti wonna w'oli Mukama agenda kutuma ekigambo kye kigenda kutuwonya. Haleluya. Gendako mu Hebrews 4:12 tuli ku kigambo kya Katonda abooluganda. Tuli ku kigambo kya Katonda. Abebulaniya esula 4:12. Haleluya. Abebulaniya yes. Abebulaniya bamwongeza ku dobozi. Hallelujah, hallelujah. Abibulani yesulanya olinyiriri ole 12. Yes. Kubanga ekigambo kya Katonda kiramu. Aha. Era kikozi. Genda mpola. Ekigambo kya Katonda kiramu era kikozi. Mukama yebazibwe. Ekigambo kya Mukama kiramu era kikozi. Buli lwofuna ekigambo kya Mukama ekiyingira munda mugwe ofuuka mulamu kifuuka kikozi. Simanyi mbeera gy'oyitamu, simanyi kiseera ky'oyitamu, simanyi bigambo by'owulidde, naye Bayibuli etugamba nti ekigambo kya Mukama kiramu kikozi. Era akawungeezi kale agakituma akituma eri omwoyo gwo, akituma eri emirimu gyo, akituma eri amaka go, akituma eri abaana bo, kifuuke kiramu kifuuke kikozi. Ekigambo kya Mukama kiramu kikozi. Toddamu kunonya bigambo by'abantu boogedde ki, bagambye ki. Ekigambo kya Mukama kimala kubanga kiramu era kikozi. Yesu buli lwatuma ekigambo kye kifuuka kiramu eri omwoyo gwo, eri omubiri gwo, eri amaka go. Kyovula abantu balina ekigambo kya Mukama babeera balamu. Omuntu bw'aba n'ekigambo kya Mukama oli mulamu. Omuntu bw'aba n'ekigambo kya Mukama togenda kufa lwaki? Lwa kigambo. Sifaayo musawo yagambye ki? Sifaayo musawo agambye atya? Kati waliwo ali awo mu ddiiro, omusawo yamugambye mugenze okuleeta omulwadde mu ddwaliro, kansa amutuuse wala nnyo mumutwale abeere ku painkiller, abeere kuweza empeke panado mpaka lwanaakola atya? Lwanaafa. Nnyabo oba ssebo, waliwo ekigambo ekikozi Mukama kyatumye olwaleero eri obulamu bwo. Abalala Mukama wo yagambye nti guno omwezi gw'osemba okukola, Mukama atuma ekigambo agamba ekigambo kyange kiramu era kikozi. Yennyini yagambye nti osigaza guno omwezi yagenda okukyusa agambe nedda nkwongeddeyo emyaka emirala 5 osigale ng'okola olw'ekigambo kya Katonda. Manya boyongereyo wansawo ekigambo kiramu era kikozi. Era kisala okusinga buli kitala. Kisala okusinga buli kitala kyonna ekyobwogi obubiri. Tufaayo Mukama wayogedde. Omwami agambye nti nkuwadde guno omwaka bw'otozaala mwana ofuluma amaka. Ekigambo kikozi. Mukama akituma olwaleero eri nnabaana we yali yeggala kigenda kusala muveemu abaana ab'obwana ab'obulenzi mu linnya erya Yesu. Haleluya. Buli lw'ofuna ekigambo kya Katonda ofunye bulamu. Ekigambo kya Mukama bulamu. Mukama ffe yeebazibwe. Kyava agamba wali eri mu Yobu 3:14. Tugendewo nawo. Yobu 3:14.
Job 33 verse 10. Yobu esuleya satume satu olinyole kuminenya. Kubanga katonda yogina omulundi gumu. Wewao emirundi ebiri. Abantu ne wankubadde nga tebasaayo omwoyo. Mukama yebazibwe. Iye katonda asigala ayogera. Nebogana toja kusaayo mutima. Asigala akola atya. Asigala ayogera. Ayogera omulundi gumu. Wewao emirundi ebiri. Sima kitawanyiza mutima gw'olwaliro. Sima kikubonyabonyeza olwaliro. Naye agamba njogera olwaliro ntume ekigambo kyange gy'oli. Kikole obulamu mu bulamu bwo. Omusawo ayinza okwogera ekigambo. Nagamba munnamulwadde mumuleese. Ne mumuleese leeti. Abuzayo ennaku nnya agenda kufa. Jangu anoonye ekigambo kya Mukama kigamba kitya? Agamba wawe katonda ayogera omulundi gumu wawe mirundi ebiri. Ye katonda agamba nti oli mulamu. Toli foliba mulamu. Omusawo agambye obuzaayo ennaku nnya. Leka ekyomusawo twala ekya katonda. Kubanga ekyomusawo kirungi nnyo yasoma. Ne waliwo amusingako. Waliwo eyamutonda amusingako. Agambye tolifa oliba mulamu. Kati oli ku buliri bakutaddeawo ku buliri. Oli kumpeke bagambye osigaza busigaza nnaku. Bible tumye ekigambo kye kigambye tolifa oliba mulamu. Mukama ffe yeebazibwe. Abantu basinga batya ekigambo ky'omuntu okusinga ekya Katonda. Katonda ayogera era ayogedde n'agamba njogera omulundi ogusooka wadde omulundi ogwokubiri. Naye bw'owulira eky'omuntu ky'otwala okusinga ekyani. Kalolwe agambe musumba musawo yayogedde ate yasoma kyagambe kyekyo simuddamu yeebale yayogedde ne waliwo Katonda ayina ekigambo ekisinga ebigambo by'abantu bonna bye boogedde. Gamba amiina. Tudewa mama wali eri mu bugundi. Tudewa wali eri mu Hebrews 4:12. Betu naku malawo. Ndaga abantu ekigambo kya Katonda olwaliro. Abibulani yesule yokuna olunyiriro lwe 12. Kubanga ekigambo kya Katonda kiramu era kikoze era kisala okusinga buli kitala kyonna eky'obwogi obubiri era kiyitamu n'okwawula nekyawula obulamu n'omwoyo. Kigenda kwawula ekigambo kya Katonda kikwawule ku mwoyo n'omubiri. Bakulogedde ko libale likulemeddeko leka ekigambo kiyitemu olwawo kikwawuleyo mu linnya lya Yesu. Yagamba ntume ekigambo nekyawula kigenda kwawula. Gwampuliriza andaba ng'oliko emizimu gyakusibako emyaka n'emyaka leka ekigambo kya Mukama ekiri mu Hebrews 4:12 kiyite mu bulamu bwo kisale kyawule. Haleluya. Kigenda kwawula leka ebigambo by'abantu by'owulidde soko byejjemu. Kubanga ekigambo kya Mukama kikolera muntu nga talina mu bigambo birala. Kati oyina ebigambo nga musanvu dokita yayogedde. Ayi dokita yasoma. Kati ate gwe ogamba dokita yayogedde yeebale kwogera. Ne waliwo ekigambo ekigenda okuyita mu olwaliro. Tugendeko mu kigambo ekirala. Tugendeko mu Yeremiya 23:29. Tugendeko mu Yeremiya 23:29. Kwa ekigambo kya Mukama kirina okukola olwaliro mu bulamu bwaffe. Kirina okukola. Anjagala buli muntu yenna Mukama akuwa ekigambo akawungeezi ka leero. Mwono imiro kwangula sitani. Sitani hati ya chigambo chimu chigambo cha Katonda. Tete ya bigambo vya abantu ya bogede. Na hiya hati ya chigambo cha Katonda. Chovola hanti Yesu. Buyatuka ngarani togenda kumusalaba. Nagena munakwe ana ukusiba. Sitani ya murumba. Na hiya cha muanguza. Chari chigambo cha Katonda. Ya hine chigambo cha Mukama kwa imi langana. Chawa andikiwa sitani. Chawa andikiwa. Wane sitani ya hine bigambo vya. Nina mgamba chawandikibwa. No, chawandikibwa. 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 Paka Yesu ya wangula. Na wachiweta agaka ungezi kale ilo chilichimu. Kwe kufunda ichigambo cha Katonda. Mugendo kuimi ila okwangula sitani. Hallelujah. Weta aga ichigambo chani. Chamu kama. Checha wanguza Yesu. Yani wangu demusalaba. Necha mwanguza ine ekigambo munda muye. Ekigambo kibeera munda mutima. Kibeera munda. Nechifurume bweru. Bible cheve gamba. Ekijira munda. Akaba chikakolachi. Chikafurumia. Juze ekigambo munda. Ofurumie listani.
omusale bayibe game kisala kya bwoji bikisala omulundi gwe ko ne kyawula kigenda kwa wula muri nyeri ya Yesu nyabo tusomere wawo tugende Yeremia esuli ya 23 olinyiri olwa 29 ekigambo kyange tekifana na muliro bwayogera mukama ani abuza mukama agamba ekigambo kyange tekifana na muliro kitegeeza ki nti ekigambo kya mukama muliro ekigambo kya mukama muliro gwe muliro ogwokya kati gwa badaito omuliro omwerere gatake ekigambo kya Katonda kubanga ekigambo muliro tigeza nti omuliro gutambulira mu kigambo kyani kya mukama ngoita fire tekake ekigambo fire etambulira mu kigambo kyani kya mukama yongerayo wamma ekigambo kyange ki nti ekigambo kyange tekifana na muliro webale nnyo bwayogera mukama era tekifana na nyonde ya saya solwazi kifana na nyonde ya saya solwazi buli lwotume ekigambo kya mukama otumye nyonde ya saya sa tugenda kutuma ekigambo kya mukama eri abasamize eri amalogo eri emizimu gyekika tutume ekigambo kya mukama kikube kyase yase kati gwampuliriza bayibe tugambye nti ekigambo kya mukama nyondo toda mukaba oyine ekigambo kya mukama yingize ekigambo kya mukama munda mugwe bera ngo osoma bible mukama akuwe ekigambo abasinga bwo kibaga mone mukama ayogera atya fitumanye mukama wayogera soma bible mukama agenda kuogera ate Yesu buli lwayogera kyayogera kirabo omukisa si kyabantu Yesu buli lwagamba nti nkusumuludde abakusumuludde Duachi agambye ekigambo kyange ye nyondo ekbane ya sayasa tuchituma olwaere lye misambwa ejja kusiba tuchituma lye mizimu gye chika ejja kusiba tuchituma lye amalogo ge bakuloga tutume ekigambo kyani kya mukama kya sayasa haleluya yongera watu katwana wansau chikubane kya sayasa chikola kitya ntera te kifana na nyonde ya sayasa Kale laba ndi mulabi wa bannabbi bwayogera mukama ababbe ebigambo byange buli muntu ku munne ababbe ebigambo bya mukama kitegeeza ki nti mukama buli lwatume ekigambo atumye maanyi ge simanyi akutawanya simanyi ani akuloga simanyi ani akusera naye waliwo ekigambo kya mukama kyagenda okutuma akawungeezi ka leero mukama kigenda kwasayasa era ogenda kuvaayo gye bakusibira ngenda kugenda wano ku ndagaano ze batusibiramu njazizoogera ku wano naye tugenda kukwata ekigambo kya mukama kye kigenda okugenda ku ndagaano ze batusibiramu okusobola okuvaayo abantu abasinga obungi batusibira mu ndagaano za sitaani mulembe ogwasooka mulembe gw'olubereberye mulembe gwa bakadde baffe batusibirayo twetaaga ekigambo kimu ekigambo kya mukama kigenda kukkayo kikube kyase yase tufulume gye batusibira haleluya nsomangire kune mu zabuli zabuli 107:19 Zaburi ya 17 olunyiriri ole 19 ne balyoka bakabina mukama mu nnaku zaabwe n'abalokola mu kweralikirira kwabwe genda mpola ne bakabirira mukama akawungeezi ka leero mukama n'abalokola mu kweralikirira kwabwe waliwo omulwadde gwe bagambye tokyasobola kumalako waliwo gwe bagambye tokyasobola kufuna mulimu ne bakabirira mukama akawungeezi ka leero ku Friday ya leero mukama n'awulira okukaaba kwabwe n'akola atya atuma ekigambo kye n'abawonya n'atuma ekigambo kye n'abawonya kale gwali ku ndiri agambye atuma ekigambo n'abawonya ne mukabirira mukama akawungeezi ka leero mukama n'awulira okukaaba kwo atuma ekigambo ne kikuwonya sifaayo wonna w'oli wonna w'owulirira onaye bakusibidde onaye bakutadde naye atuma ekigambo n'akuwonya akawungeezi ka leero mukama atumye ekigambo ekigenda okuwonya kitegeeza ki nti akawunge omaze okuwona olw'ekigambo kya Katonda
tuwona lwa kigambo kya kanasi lwa kigambo kya bantu lwa kigambo kya Katonda amazo kituma kimazo kuka kigenda kuonya wona woli atume kigambo kye natuonya tufayo musawa yogede njagala mukama akuyamba kaongezi kairo ekigambo musawo kya yogede kife kive mutimago nkusabide mukama akusisinkane ajemu ekigambo kiri kibakwogeddeko mwami kyagambye nti gulumaka botozala mwana ufuluma njagala mukama te ekigambo bosi okyayogedde n'agamba guno omwezi gwakuwadde gwokka njagala ote ekigambo landlord kyayogedde nti ennyumba zo zifuluma guno omwezi otekewo ekigambo mukama kyagambye nti ntume ekigambo kyange nekibawonya tume ekigambo kyange nekibawonya atume ekigambo kya mukama manyi omuntu ayina ekigambo tabanga bayina ebigambo luwenja olwe ekigambo n'ebigambo buli waba n'ebigambo munda mugwe tulaba mukisa neyingize ekigambo kiyingire munda mugwe bwe kinaabeera munda mugwe ogenda kuwangula ensi eyogedde ekimaze dokita ayogedde akimaze omwami ayogedde akimaze nandoda ayogedde akimaze yingiza ekigambo kya mukama ffe tuwangala lwa kigambo tulwa lwa kigambo kya mukama abantu boogera omukyalo yangamba musumba senga si kigambo kya katonda senga nafadda omwami yali mulwadde slim omukyala nga naye mulwadde omwami naafa ne bagamba omwami kaafudde n'omukyala agenda omukyala n'anoonya ekigambo mukama n'amugamba nti nkutaddewo ogenda kubeerawo ogenda kuza abaana paaku yunivasite olabe ku baana b'abaana bo n'awulira ekigambo n'atwala ekigambo nakati waali omwami yafa emyaka 17 naye akyaliwo buli yayogera nga yenna nti agenda kufa akyamulabako ki ekimukuumyewo kigambo kya Katonda naawe akawungeezi kaleero funa ekigambo kwekwata wewenywereza kigenda kubeezaawo ensi ng'etabuse tebalina mirimu ndwadde esusse buli omu agamba munne ere bannange kona virus kabaddewo ensi tugenda kwavuwala nange mwene togenda kwavuwala mukama atuma ekigambo nekikuwonya ensi ng'ekaaba abantu nga bakaaba gw'alina ekigambo togenda kaaba ng'ensi gw'ekaaba lwaki nti ekigambo bwe kibeera munda mu ggwe kyekigenda okukola kyogenda okufulumya akawungeezi kaleero oge mukama kyawandiikibwa kyawandiikibwa ate bweoba ng'osaba ng'osabira omuntu oba nga weesabira mukama akuwa ekigambo essaala erimu ekigambo eba y'amaanyi nnyo okusinga essaala enkalu buli lwogamba sani kyawandiikibwa omusaze kyawandiikibwa omusaze kyawandiikibwa omusaze naye buli lwogamba nkugoba sitaani genda agamba ŋŋendewa fuluma genda lwakyongoba naye sooka ofune ekigambo omugae kyawandiikibwa mukama yagamba bw'ati ne bw'ati ekigambo ky'ennyondo bakyasayasa kati kuba akuba olwaleero simbuka genda agamba wange ŋŋenze kubanga okozesa kigambo kyani kigambo kya mukama ky'ova olaba nti omuntu alina ekigambo kya mukama sitaani akunoonya nnyo okulaba ng'akugyamu ekigambo kya mukama kubanga kimanyi buloba n'ekigambo kya mukama ogenda mumuwangula ayina okkunoonya okulaba ng'akikusikamu oyinza obawadde mu kusiiba n'okusaba nnaku 7 mukama yayogedde naawe naga mwana wange ŋŋenda kuwa omulimu oba yakakigamba okyali awo mukwano gwo najja bannanga ekiri mu nsi gavumenti yagambye tewali mukozi yenna gwegenda kuddamu kuwandiika mugayina bannange nange era ndabye bannange nange ntaddeyo application ekigambo kya mukama kiyagambye kimaze okufa gwe sigala ng'ogamba kimu oba tebagenda kuwandiika oba banaawandiika nze ŋŋenda kufuna omulimu lwaki nina ekigambo kya Katonda tuva ku kigambo mukama kyagambye buli wagambye ekigambo ye aba amaze okukola bayibuli egamba nti nga ensi tennabaawo waaliwo ekigambo yayogera bwogezi wabeewo kino kati wagamba wabeewo kino amaze okukyogera kimaze n'okubaawo kubanga ensi ey'omwoyo yefuga ensi ey'omubiri ono aze n'ayogera kya mubiri mukama yayogedde kya mwoyo twala eky'omwoyo leka eky'omubiri
Hallelujah. Era gwampuliza kaongezi kalero. Nkusaba, busabi. Nonye chigambo cha Katonda. Jayo Bible yo woli yao. Ogemo kama yogera konange. Luache mbele ganyo kuchuka. Chiagendo kugamba. Chiwete. Mukama yibasiwe. Yesu bagamba nti nkuonyeza. Nebo dano rwede baganti ochali mulwadde. Twale ekigambo kya gambye nti nkuonyeza. Omaze okuwona. Olwe ekigambo kya Katonda. Hallelujah. Genda ko. Wado maze yongere malayo wansawo. Zaburi ekikumi mu omusanvu olunyiriri olwabiri. Kale atume ekigambo kye n'abawonya n'abajja mu kuzikirira kwawe. Kiwede. Kale genda ko ne Yeremia. Jeremiah. Esul chapter 1 verse 4. Yeremiah Esulemo nyorokuna. Yeremiah esule soka ulinyorokuna. Awe chigambo cha Mukama ne chinzigira. Nti we nalinga sina kuomba mu lubuto na kumanya. Eranga tonava mu lubuto na kutukuza. Nkutaddewo okuba nabbi eri amawanga. Natonazalibwa Mukama yakumanya. Embera joyitamu Mukama yajimanya. Katonda nazalibwa kino kizoyitamu olwaliro Mukama yakimanya. Mulokole kino kyoyitamu Mukama yakimanya. Era agambye nti katonda nazalibwa tulenga mutwala mama nakumanya. Kitegeeza n'obuddukiro bw'okuva mu mbeera gy'oyitamu Mukama yagimanya. Era mugabe bugayi Mukama gw'ogambye nti wammanya nga sina nakuzaalibwa. Jangu nzigyeko embeera eno eri ku bulamu bwange. Tebugenda kuziba nga tagikuggyeeko. N'agamba nkutaddewo okubeera ki? Nabbi. Nabbi eri amawanga. Toyina mulimu. Toyina wosula. Toyina baana. Tonafumbirwa. Naye Mukama agambye nakumanya. Mugambye Mukama wammanya nga sinazaalibwa. Naba embeera yine situse agenda kujija wakaongezi kaleero. Kubanga agamba tintume ekigambo nekikola. Ate wasobola kutuma omuntu asobola okugerako ekigambo nekikola n'ekya Mukama kisinga ebigambo byonna. Mulokole yakumanya tunazaalibwa. Tofaayo kikyoyitamu. Tofaayo abantu boogedde ki. Naye yagambye nakumanya tonazaalibwa. Kino ky'oli olwaleero Mukama yakola atya? Mukama ffe yeebazibwe. Mukama yakumanya tonazaalibwa. Eno embeera ya kiseera buseera evaawo akawungeezi kaayo tegenda kusula nawo. Mukama ffe yeebazibwe. Kale wabadde awo ng'akaaba. Kale musumba nsiiba nsaba mpaayo buli kimu nkikola naye embeera eganye okukyuka. Mukama yakumanya tonazaalibwa. Akutaddewo okuba nabbi ki eri amawanga. Olw'omukaaga. Awo nze ne ndyoka njogera nti woowe Mukama Katonda laba siyinza kwogera kubanga ndi mwana muto. Naye Mukama n'angamba nti toyogera nti ndi mwana muto kubanga eri bonna gye nnaakutuma nga gy'onoogendanga. Gye nnaakutuma nga gy'onoogendanga kitegeeza ki? Nti Mukama atuuzizza ekigambo kye mu kamwa kaffe. Buli kigambo ky'olangira kyonna kinywera sayidi zombi. Bw'olangira ekigambo eri sitaani kinywedde. Eri Mukama kinywera. Kye nkusaba kiri kimu. Teeka ekigambo kya Mukama munda mu gwe. Tofulumya kigambo kya Mukama kuva mu mutima gwo. Omuntu yenna alina ekigambo kya Katonda abeera w'amaanyi. Mukama ffe yeebazibwe. Weemanye ebbeeyi mulokole. Weemanye ky'oli. Kubanga Mukama atugambye nti nakumanya tonakuzaalibwa. Era munda mu gwe ntweddemu ekigambo kyange. Buli kigambo ky'ofulumya akawungeezi kaleero kigambo kya Katonda. Kakiri gy'eri okusalawo. Okwerangirako ekya sitaani nze ndabye nfudde ŋŋenda kufa era ogenda kufa. Kijo ogamba nti nze ndina ekigambo kya Mukama sigenda kufa ŋŋenda ba mulamu kubanga ali mu nze w'amaanyi okusinga ali mu nsi.
Oja kubira omulinyi Eliani. Elia Yesu. Tukeneko ne Yokana. Esula mukaga unyirwe nkaga mwesatu. Yokana, John. Njagala mukama akuwe kigambo kye kitule munda mugwe osobole okuwangula. Akaungezi ka leero utuseo. Yokana esune yomukaga olinyole nkaga mwesatu. Omoyo yaleta obulamu. Omubiri teguliko kyegugasa. Ebigambo byembagambye gwe mwoyo bwe bulamu. Mukama yachogedde. Gambo byembagambye gwe mwoyo bwe bulamu. Ekitegeeza nti ekigambo kya Mukama bulamu. Ekigambo kya Mukama bulamu oluganda gwampuliriza andaba. Ekigambo kya Mukama bwe bulamu. Nyweze ekigambo kya Mukama munda mugwe obe mulamu. Buli aliye yampuliriza ndaba aine ekigambo kya Mukama naye wali wakisuula. Lwaki? Olw'ebigambo by'abantu bye baayogera, olw'ensi bye yayogera n'okisuula. Naye agambye nti mbabuli abooluganda ekigambo kyange bwe bulamu. Komyawo ekigambo kya Mukama kikomewo munda mugwe. Omwezi nga gutandika guno weetaaga ekigambo kya Mukama abooluganda. Nga tugenda mu kulonda weetaaga ekigambo kya Mukama. Kibeere munda mugwe. Mukama affe yeebazibwe. Bwe kinaabeera munda mugwe ogenda kuyimirira. Ng'ensi etabuse, coronavirus asituse, weetaaga ekigambo kya Mukama. Basala ku bakozi. Bagamba bannansi ne zikyaliwo, tusala ku bakozi, weetaaga ekigambo kya Mukama. Ye Mukama agambye ata, nti ekigambo kyange kyo kiramu. Ama agambye atyawo. Nti omwoyo yaleeta obulamu. Omubiri teguliko kyegugasa. Ebigambo byembagambye gwe mwoyo bwe bulamu. Kitegeeza nti buli kigambo Mukama kyataasimba munda mugwe kigenda kusimbulwa olwaleero. Njagala buli kigambo kyonna ky'owulidde okuva mu nsi zo, by'owulidde okuvaawa kuva mu January 2011 byonna bifulumye oyingize ekigambo kya Mukama kibeere kiramu munda mugwe. Kuba Yesu kyayogera kiraba omukisa. Haleluya. Abikula ebintu. Aleba ne Yesu atwagala nnyo. Akubikulira ekintu. Nagamba mwana wange kino kikino nkuwadde ekigambo kyange. Agambye ekigambo kyange kiramu. Kakiri tusaba akawungeezi ka leero. Buli kigambo Mukama kyataasimba munda mugwe kifulume. Gendako waliwo kyawandiikibwa kyenjagala tusome. Kiri mu kyamateeka. Essula 18 onyolole 10. Ekyamateeka Deuteronomy 18 verse 10. Ekyamateeka esune 18 olinyole 10. Tewalabikanga gy'oli omuntu yenna ayisa muliro mutabani we oba muwalawe. Newankubadde akola ebyobufumu. Newankubadde alaguza ebire. Newankubadde omulogo. Newankubadde omuganga. Newankubadde omusawo. Newankubadde asamire omuzimu. Nasamire mmandwa. N'oyo abuuza abafu. Kubanga buli akola ebyo wamuzize eri Mukama. Era olw'emizizo egyo Mukama Katonda wo kyava abagoba mu maaso go. Mukama affe yeebazibwe. Bino bye bigoba ekigambo kya Katonda okulema okukola mu bulamu bwaffe bye tugenda okulwanyisa akawungeezi ka leero. Endagaano ezatuyingizibwamu ze tugenda okumenya akawungeezi ka leero tukozesa ekigambo kya Katonda. Nga tonnazaalibwa waliwo ebintu ebyakukolebwako bye njagala twogereko akawungeezi ka leero bye tugenda okulwanyisa akawungeezi ka leero nga tukozesa ekigambo kyani kya Mukama. Waliwo endagaano ze batuyingizaamu ng'abaana n'abazzukulu mu butamanya. Naye wali ekigambo kya Mukama kyekigenda otuyamba otusikayo gye baatuteeka. Simanyi gye baakuteeka, simanyi gye baakusonseka, simanyi gye bassa mukisa gwo, gye bassa obufumbo bwo, gye bassa abaana bo. Naye olw'ekigambo kya Mukama Bayibuli egamba nti ekigambo kyange bulamu. Ekigambo kyange kisala. Kigenda kusala kikiira wansi kikuje gye baakuteeka. Mukama affe yeebazibwe. Njagala kulaga kawungeezi ka leero. Twaliko ebintu ebitukolebwako nga ffe abaana mu butamanya. Naye nga tukozesa ekigambo kya Mukama kyekigenda otuyamba. Akisooka osomeko ekyawandiikibwa kiri mu Matayo 15:13.
15:13 Matthew tandikidao kulagenda ganzi kwendo kulwanyisa kangezi kalero 15:13 Matthew Mateo Mateo esule 15 olunyiriri ole 13 na ina damu na gama ntibulichi simbe chitango uomu gulu chata simba chili simbulibwa bulichi simbe makama chata simba mbula mungu chika enda kusimbula batu simba mbisimbe beto manina kumanya niye makama wilabi kusimbula maka ungezi kariro olwe chigambo cha katonda chachigendo kuyambo kusimbula yo kuwa Yesu akusimba ngayo sani yali akusimba yo na yo lwe chigambo chamo kama bible gante chigambo changa chikozi chisala chikenda kukamuchiba kuliba kusimba chikusimbula yo osobolo kuvayo ofuko mtu wo mugaso munsi muno muri nyeri ya Yesu haleluya kajala kulaga endaganzo batu yingiza muzino ezi tusiba obuteyongere maso bible tugambye wano nti tobanga wo mtu yenna alaguza echi dai wali kwa mlevation wali alaguza ebide alaguza bichi katugenda betugenda kwata bintu bibatu simba mwevi betugenda kulwanyisa kaungezi kalero mukama agenda kutuyamba tuino kuvaya kaungezi kalero ne chigambo chama kama tusoke de wali tochela bida chichigenda kukola elevation tiba dem elevation tiba demo Deuteronomy sorry Deuteronomy tiba demo chama teka sura 18 mlo 10 sorry Echamateka esune 10 numunana olinyole 10 tewana bikanga joli omuntu yenna ayisa muliro mutabaniwe oba muwalawe tubatu yisa mudda ba kuyisa mu muliro natomanyi ne wankubadala guze ebire ne wankubadde omulogo ne wankubadde omuganga ne wankubadde omusawo ne wankubadde asamirire mizimu awenjagala awo obadde oliawo nga tomanyi kutawanya bulamu bwo naye baali basamira naye bakwongerye emizimu bakuwayirye emizimu emizimu gikulemeddeko lwaki lwandagaano yaazo gigamba gitya ono mwana baamutuwa buli lwobeera awo manya ekigambo kimu bwe baali basamira naye bagamba batya ti n'omwana n'omuzzukulu afaanane bino ebintu olw'ekigambo kya mukama kitufunyeyo kawungeezi kaleero mukama akujjayo agambye atya bwe kizimbe kyesaasimba kinaasimbulwa kati gwampuliza kawungeezi kaleero mukama asimbula ekizimbe kyataasima mu bulamu bwo ovaayo gye baali bakusimba olw'ekigambo kya Katonda gamba amiina katika nkulage baba tuongelie mizimu tuonga batia baba kuongelie mizimu ebisele bisinga akuwayo ofane mizimu ejo lwachi tebagala emizimu jivelenga twali ajisamirira mukama feba zibwe bagala bovao omuzukulu addewo omuzukulu bwavao waddewo omwana omulala naye buli kisimbe mukama kyata simba anakisimbula eri familia yo mulinye eryani erya Yesu kajala nkulage ogenda kuwangula otya kaungezi kalero okuva mu ndagaano ziba zikulemeddeko obadde oga musumba ni lwaki ngoba emizimu kata gigenda musumba nga nsabye musumba nga ngobye obwavu buganye musumba nga ngobye obugumba buganye musumba nga ngobye obutafumbira buganye kyekibusibyewo waliwo endagaano gye baali bakuyingizaamu ebadde eremezaawo emizimu gino naye mukama agikujjako kaungezi kalero Hallelujah. Kati bw'oba osaba okuva mu ndagaano zino kimu kyoyina okusooka okutegeera ti nina okusooka okugyawo endagaano gye banyingizaamu baginyingizaamu batya gye ngenda okulaga kaungezi kaleero gendako Bagatiya 3:15 Bagatiya 3:15 Abagalatiya esula yokusatu linyole 15 Galatians 3:15 yes aboluganda njogera mu buntu endagaano ne wankubadde nga ya muntu buntu bwemala okunywera tewali ajijjawo ne wankubadde ajongerako abantu abasinga obungi ekitubonyabonya batuyingiza mu ndagaano
Na yolu ekigambo kya Katonda kyatugambye akawungeezi ka leero buli kyataasimba anaakisimbula kati Mukama agenda kusimbula akujja gye baakusibira akuteeke gy'olina okuteekebwa kubanga agambye nga tonnazaalibwa nakumanya kitegeeza ki salinaakusona akuzzaayo mu ndagaano ze kati bukyataasimba mu bulamu bwo Mukama akikusimbulamu era akuzzaayo mu kifaananyi kye akuzzaayo mu kyakutonda okubeera aleluya Mukama feye bazibwe katika nkulage mirembe gyasoko bejakola gyatuwaayo olaba kubona abona na mizimu nga gikulemeddeko wali wawebwayo ddango kyalina mu lubuto Mukama feye bazibwe emizimu gyakimanya nti Mukama yagamba nga tonnazaalibwa nakumanya n'oli n'akwesooka nga tonnakuyingira mu lubuto lwe n'akuwaayo abaana be nnazaala banaaweerezanga emizimu Mukama feye bazibwe Chovala ndiyo muzimu kulemeddeko ogobyo muzimu osabido muzimu kuganyo genda guli kenda gano yago egendo kutuka kaungezi kayo tosigaza muzimu kaungezi kalero olwe kigambo kya Katonda Mukama feye basibe kato wangulo otia endagano ze stands bakuyingizamu endagano esoka jogendo kuwangulwa eya kujibali bakuwayo basobola kuwayo ngabako sa erinya lyo eganda Oina gama tuwadeyo gundi ono tumuwaye lye mizimu nebwazala abaana nafa navayo tuwadeyo abaana be abaana nebavayo tuwadeyo abaana babaana be no newesanga omulembe gwonna gwawebwayo naye Yesu agamba nti bukyesa simba kina simbulwa gwe n'abaana bo banaweereza Mukama kubaya tugambe wano agamba nti mbawaddeyo kuba bannabbi gamba amina Mukama gatu sumulwa onakulwayo kati wabu sumululwa ngova mudaganu ya stani erinya lyo lino ino gama Mukama nti nze nzike erinya lyange bali baliteeka gye bali baliwa nzike erinya lyange Mukama gye bali sonseka ndisika yakawungeezi ka leero haleluya osanga baliwa eri emizimu obadde obonaabona lwali nnya buli wotu katafuna mulimu lwali nnya Tofumbira lwalinya tosala lwalinya naye Mukama agambye nti livaayo akawungeezi kayo ku lw'omusaayi gwani gwa Yesu tugende ku Revelation 5:9 Revelation 5:9 okubikulirwa esula y'okutaano oli olw'omwenda ne bayimba oluyimba oluggya nga boogera nti osaanidde okutoola ekitabo n'okubembula obubonero bwakyo kubanga wattibwa n'ogulira Katonda olw'omusaayi gwo mu buli kika n'olulimi n'abantu n'eggwanga aleluya na buli kika olw'omusaayi gwa Yesu gugenda kujja mu kika gye baakusibira olw'omusaayi gwa Yesu gukusikayo akawungeezi kaayo gye baateeka amannya go mulokole obadde obonaabona nga kibonyaabonya obulamu bwo erinnya lyo baali baaliwayo eri emizimu kigamba kitya ono omwana waffe baakola batya baatuwa amannya ge naye olw'omusaayi gwa Yesu gugenda kusikayo agambye ddamu waggulu wali owulire waggulu wali waggulu okubikulira essula y'okutaano olunyiriri olw'omwenda ne bayimba oluyimba oluggya nga boogera nti osaanidde okutoola ekitabo n'okubembula obubonero bwakyo kubanga wattibwa n'ogulira Katonda olw'omusaayi gwo olw'omusaayi gwo mu buli kika n'olulimi n'abantu n'eggwanga Mukama agenda kugulayo mu kika kye mwali baakusibira gye baatwala amannya go ne bagasiba agenda kugulayo olw'omusaayi gwe bwe busaba olwogenda kugamba Mukama nti Mukama ntuma omusaayi gwo okujja erinnya lyange gye baali baliteeka mu kika ky'obusamize mu bwavu bw'ekika mu butafumbirwa mu butazaala ojjayo erinnya lyange era omusaayi gwa Yesu ugenda kukamukikaakya mu kika kye baali bakusibira gukuguleyo oveeyo tosigalayo akawungeezi ka leero tosigalayo akawungeezi ka leero Mukama agenda kujjayo ekirala kyebatera okutwala ne batusiba n'ekifaananyi ekyo batera okukikozesa bakujjako ekifaananyi ekyo ne bakitwala ne bakisiba eri emizimu ekigamba kitya ono omwana tumuwaddeyo waffe toli mwana wa mizimu oli mwana wa Katonda kubanga agambye tinakumanya tunala kuzaalibwa Mukama feye bazibwe okozesa omusaayi gwa Yesu n'ogamba Mukama ntuma omusaayi gwa Yesu gunzigyeyo gye baali bansibira
Oyinza kuba omuzimu n'ogaana okugenda n'okuba Kawula n'agaana okugenda Kawula ng'agamba sijja kugenda lwaki waliwo endagaano ekyansibyewo kati endagaano ng'onoogijjawo sooka oggyewo enkwaso zino ze baakuggyako enkwaso nkulu nnyo eri emizimu kubanga emizimu giyimira ku nkwaso kulemerako naye buli lw'oggyawo enkwaso maze okuwangula bw'oggyawo amannya n'oggyawo ebifaananyi bye baatwala ogenda kukola otya ogenda kuwangula haleluya mulugayinza okuloga n'akujako ekifaananyi ekyo n'agenda ku malaalo agamufu yafa nga tafumbiddwa n'akiziika n'agamba atya nti ntutuma emizimu gino egy'omufu yafa nga tafumbiddwa gisinga n'omukyalo ono oba omusajja ono emizimu gino egy'obutafumbirwa giva ku mukazi ono ne gyambala ekifaananyi kino egyekikwambala obulamu bwo nga ne bw'ofuna omusajja nga ne bw'okola otya tolifumbirwa naye buli lw'ogamba ntuma omusaayi gwa Yesu gugende ku malaalo eyo gye baali banziika gye baali banteeka leka omusaayi gwa Yesu n'ekigambo kya Katonda nga bwe kigambye bwe kyataasimba anaakisimbula kati nsimbulwayo nvaayo ovaayo amangu n'embiro lwaki kubanga otegedde enkwasi yakola atya eyakuggibwako mulokole bwe bwanga osaba ekisooka mu byonna tewerabiranga enkwaso kubanga enkwaso yetusibako emizimu egitagenda ye mukama atutaasa kawungeezi kaleero mukama atutaasa kawungeezi kaleero mukama agenda kutaasa kawungeezi kaleero buli kyakusiba kigenda kukomalwa kawungeezi kaleero ekyo akiwandiike oba olinawo wandiika n'engoye basobola tujjako engoye bakujjako n'engoye zeezo bakuyingiza mu ndagaano bakusiba mu busibe oleme kuvaayo osibe dobeere ddala obonebone naye kawungeezi kaleero gye baatwala engoye bayibe egambye nti Yesu kyeki gwe muliro okola gutya ogwokya njagala kulaga ekintu kino ekyandika kyo kibaddemu Jeremiah emunya wetugende kukozesaawo awo Jeremiah emunya wetugende okukozesa ku kigambo ekyo bayibe tugambye etyawo tuddemu Yeremiya esula esooka olinnya olw'okuna awo ekigambo kya Mukama ne kinzijira nti we nali nga sinnakubumba mu lubuto nakumanya era nga tonnava mu lubuto nakutukuza nkutaddewo okuba nnabbi eri amawanga Mukama ffe yeebazibwe buli yali yakyusa omukisa gwo buli yakyusa amagenda go bayibe egambye nti nakumanya katugenda gamu kama buli yakyusa omukisa gwange eyakyusa amagenda gange eyakyusa obufumo bwange eyakyusa okuzaala kwange Yesu wammanya era ontaddewo okuba nabbi eri amawanga nsasamu buli kigambo kye banjogerako nsasamu buli kifaananyi kye baatwala nsasamu buli nviri ze baatwala era nvaayo weerangireko ekigambo kya Mukama kati nkyakulaga bye bakutwalako be tugenda osooka okukwataka kawungeezi kaleero Mukama agenda kusumula ti n'enviiri zino Mukama njagala osabe bakujjako n'enviiri zo ne bazitwala bakujjako enviiri baziwongeri emizimu ne bakubuza amagezi ne bakubuza omukisa ne bakubuza ebintu bingi nnyo naye awali ekigambo kya Mukama bigenda kudda buli kyebakutwalako kigenda kudda mu linnya lya Yesu gamba amiina ekyabatujjako n'enjala zaffe n'enjala bazitwala ne batuloga batujjako engatto nebasobola bakujjako engatto zo nebazitwala nebaziwongeri emizimu nebazikomyawo n'oyambala obusibe n'osanga omuntu ng'alina omukisa naye yali ayambadde nga nazeeko ebweru yasangawo emu n'oyitawo wiiki emu nebakomyawo n'endala n'azambala n'asiraana gwebajjako engatto zo ogenda ga mu linnya erya Yesu bwetwala amagenda gange ag'omukisa nakomyawo akawungeezi kaleero era Mukama agenda bikomyawo aleluya Mukama agenda kutaasa ekyakye batujjako ngambye amannya ngambye ebifaananyi ngambye enviiri aleluya ngambye enjala ngambye engoye nazo engoye bazitujjako batujjako n'enviiri n'ekintu ekyakinjagala Mukama atuyambe nti ne gye baabiteeka bw'oba osaba olumbangayo lwaki babiteeka awantu njagala Mukama akubikkulireyo ekigambo kye agenda kukubikkulirayo otegeereyo osobole obbirumbagana osobole obbijjayo osobole okuwangula kyekigenda okuwanguza nti bw'otegeera gye baabiteeka ne Mukama akuwa amaanyi agakukola ki agavaayo Mukama ffe yeebazibwe Mukama agenda kujja kawungeezi kaleero buli we baakuteeka wonna kye walina okubeera
okibeera akawungeezi kaleero. Kye walina okufuuka okifuuka akawungeezi kaleero mu linnya eryani, mu linnya erya Yesu. Era agenda kutaasa Katonda waffe, agenda kutaasa Katonda waffe. Aha, ebifo byebino bw'oba osaba ng'olumbagana enkwaso zino, lumba ebifo gye baateeka ebintu byo. Babiteeka wa? Basobola okuteeka ku malaalo ag'omufaayo fanga tafumbiddwa, basobola okuteeka mu biswa ebitakyabuuka nswa, basobola okuteeka ku mazzi agatambula. Olina agamba ekifaananyi, akola ekifaananyi kyo n'akitwala n'akisa ku nnyanja n'agamba atya nti ng'ennyanja bw'etambula naye bw'atyo bw'abanga atambula mu bufumbo, bw'abanga atambula ku mirimu, bw'abanga atambula. Gamba nkyayagala kyonna kyakola ki? Kyayogera. Naye ffe tulina ekigambo kya Mukama kawungeezi kaleero ekigenda okusikayo gye baakuteeka yonna, gye baakusibira yonna. Tulina ekigambo kya Mukama ekigenda okusikayo. Era kyovanda kawungeezi kaleero tugenda kufuna ttayimu esaba nga mpanvuko. Lwaki? Njagala Mukama akuggyeyo, njagala Mukama akusikeyo, njagala Mukama akuwanule gye baakuteeka yonna oveeyo akawungeezi kaleero olw'ekigambo kyani? Kya Mukama. Mukama waffe yeebazibwe. Oba kusa ku malaalo ag'omuntu yafa nga tafumbiddwa, tuma ekigambo kyakatonda kikuggyeyo. Oba kusa mu kiswa ekyafuluka, tuma ekigambo kya Mukama kikuggyeyo. Oba kusa mu miti nakusosoka mu miti, tuma ekigambo kya Mukama kikuggyeyo. Kyaseyasa omuti ogwo gwatikeyatike osobole okufuluma omuti ogwo mu linnya eryani? Erya Yesu. Haleluya. Kajagala kulaga ebiseera ebisinga bamala okusiba awantu Yesu abaako byakulaga, nga bagaye mu kigambo kye ti nze mbikkula ebintu ano bati bataddeyo mutima nsigala nkola ntya? Mbibikkula. Kajagala nkulage biki byakulaga nga olabye ebintu ebyo, biki byotera okulaba ekiro ate okubikulira ebintu bino okulaga nti obaddeko obusibe obukubonyaabonya obulamu bwo. Abaako ebirooto byakulaga n'okola otya osobole okutegeera, osobole okusumululwa, naye olw'obutamanya n'obibuusa amaaso. Ddako wali mu Yobu 3:14 ddayoko tusomeko tulabe. Yobu 3:13 olunyiriri olw'14 kubanga Katonda ayogera omulundi gumu weewaawo emirundi ebiri abantu newankubadde nga tebasaayo omwoyo mu kirooto mukolesebwa okw'omu kiro otulo tungi bwe tukwata abantu nga babongoota ku kitanda. Awo n'alyoka aggula amatu g'abantu n'ateeka akabonero kuyigirizibwa kwabwe ajja abantu mu kuteesa kwabwe era akwika abantu amalala. Mukama ffe yeebazibwe. Buli muntu yenna ng'oliko obusibe bwe mbadde njogerako wano, obaako ebyoto by'oloota, lwaki obiroota? Mukama aba akulaga nti ensi ey'omwoyo yakwatibwa n'ensi ey'omubiri yakwatibwa. Lwaki? Kubanga ensi ey'omwoyo orezi yeefuga ensi ey'omubiri. Omuntu yenna aliko obusibe osoka mu nsi ya mwoyo n'osibwa ogenda okudda mu nsi ey'omubiri nga basobola dda mu nsi ey'omwoyo. Haleluya. Ate abasinga oyinza okubeera ndoga musumba, omuntu aliko obusibe abeera afaanana atya? Kati bwe ŋŋenda okulaga omuntu aliko obusibe abeera afaanana atya. Ekisooka, ensi ey'omwoyo ekyuka, spiritual realm ekyuka. Ekyuka etya? Nti Yesu abaako byakulaga nti mwana ng'osaba omulimu, osaba obufumbo naye okyaliko endagaano ekyakusibye, sooka ogirwanyise ogiggyewo ofune omulimu. Mukama yaffe yeebazibwe. Ky'ova olaba nti waliwo kye bayita ekyamagero n'omukisa. Oyinza kuba olootola ebirooto ebibi naye ng'olina omulimu, oota ebirooto ebibi naye ng'oli mufumbo, oota ebirooto ebibi ng'ozaala abaana. Mukama waffe yeebazibwe. Kitegeeza ki? Nti bino biina naye kyamagero. Omuntu anaawangula n'afuna omukisa osooka mu nsi ya mwoyo,
osoka no wangula munse yomu yo ne yaba singo obunji owangula munsi ya mubiri yomu inesika tunaji wangula kani njaka kakungezi kalomu kama tuwa amanyi soke munse yomu yo tuwangule badevi tuwangula tuwangule munse mubiri hallelujah katingenda kula gangu wadeka obusive nengo la maito liko obusive ganze musumba kasibi nabi nabi runji ato obusive mbusangawa ngenda kula gano lave nti ense yomu yo katunaji wangula tosa kuwangula nsi ya mubiri mkama afe yeba ziwe katika angula ge ense yomu yefana etia omuntu ngo liko obusive bino biolota ebila gancho cha liko obusive tebuna kuvako ekisoka mubusive nti cha liko obusive obako ente jolota ngate kuvako ente nange jabuli chiro buli chiro buli chiro loga amukama yogera ko nange ombikiro achi siva mu mbere eno ente yeja mukama afe yebazwe na yaka unge skalo bible gambye nti mukama atume ekigambo kye ne kikola bible gambye nti kigambo kya mukama che kitala ekisala ekyobwojo bubiri tugenda kulumbaga n'ente eyo ebadde kulemeddeko n'ekigambo kya mukama ente yesalibwemu ebitundu bibiri muli nyeri ya Yesu era nze ngamba nnyo wana abantu nti buli kyowangula kyonna mu kirooto ne buli omaze okiwangula bweba n'ekigambo kya mukama yente egenda kujja okigambe kyawandiikibwa ofune akabazi ogijeko omutwe embeera gy'obadde oyitamu yonna egenda kukyuka buli awangula mu birooto buli kyowangula mu spiritual realm even physical omaze okuwangula kyonna ekikuwangula kiba kimaze okuwangula kati ngenda kulaga nti enente lwaki ente ene ejja neekulumba enente eba ekulaga nti okyaliko endagaano zeewammwe okyaliko obusibe bwewammwe ne bw'onoofuna omulimu okyaliko obusibe ne bw'onoozaala omwana okyaliko obusibe sooka ogirwanyise era mukama agenda kuwa amaanyi akawungeezi ka leero eyo ente egenda kufa ebadde ekulemeddeko olw'ekigambo kya Katonda halleluya amu otekutomera luwasabi wakoza application ogenda kufuna omulimu oteri mu kkubo ngegeze nene nnyo nozuka nga toyiseewo manya nti waliwo omuzimu oguziyizibwa gamba ekuziyiza obutagenda mu maaso ekuziyiza n'obeera mu kifo kimu 24 hours obeera mu kifo kimu tovaawo era bonoogiwangula kawungeezi kaleero ogenda kuyitawo we baali bakusibira ogenda kuyitawo ogenda kweyongerayo otuuka woolina okutuuka mu linnya erya Yesu mukama affe yeebazibwe gwaloota ente mwoyo gwakuziyizibwa bakwita omwoyo gw'okuziyizibwa okulemesa butagenda mu maaso kubeera mu kifo ekimu ne tugenda kuwangula kawungeezi kaleero abalala oloota emisota guli gumu ogotogola guli yaawooli teguvaawo buli lwolaba ng'okyaloota emisota eyo gyembe baitamu eyo gy'akalondoozi akulonda okuzze wammwe ofaana ab'ewammwe kye baali omuntu bw'olokoka kitegeeza ki nti ovaayo mwoyo ne mubiri onafaana Katonda tonafaana b'ewammwe ekyalema ab'ewammwe tekirina kukulema kuteekawo Yesaya gye nkusabira kawungeezi kaleero buli kyalema ab'ewammwe gw'ogenda kukissaawo mu famire eyo n'abagambe bannanga oyo omulokole ekyakitaddewo atya lwaki kubanga owangudde omusota mukama affe yeebazibwe olw'ekigambo kya mukama tugenda gutematema kawungeezi kaleero nga tukoze ekigambo kya mukama ekyagambye nti Yesu kye kitala eky'obwogi obukola butya obubiri halleluya kajja kuvuga emisota gyo gya mirundi ebiri waliwo omusota ogwa famire n'ogw'eddogo naye ogyawula otya ogwa famire teguluma gubeerawo bubeezi kulondoola buli w'olaga agenda kufuna mulimu nga gujja agenda kuzaala nga gujja ekiguleeta uniformity kwagala kukuzzeeyo ofaane basenga abo abataafumbirwa ofaane basenga abo abataazaala ofaane bajjajjaabo abataafuna mirimu abataazimba nnyumba omanyi oyinza okuba nga oli awo nga mu famire yonna gwe wazimbamu ennyumba
Family yonna mu bantu balenzi musanvu gwaine nyumba. Obawe basekiro ngaguje ekiro. Wewe basewe guli. Noga naloose ndo musota. Waitawe naku ntono nnyo. Nofuna mabanja nyumba neegenda. Nofuna bajjajjabo abatazimba. Nitugenda gulu anyisa kaongezi kalero. Kale musota jino jawulotya. Ojawula boti. Ogwa family teguluma. Tegubojja. Na iyo gwede kugubo ja atewe gubo ze tewa wona wakubo ja mungalo buavu webusigalamu aleluya wakubo ja mbigere gubo ze magenda nyetu genda kula insa mlinya kumafe Yesu kama agenda gutu wala echiacho choto kulota bebafu wabira wafu ngateba vau ngatewe mugoba mfuta kolachi tagenda buduola bango chalaba wafu ochalaba misota tuna sumula wachali wenda gani egendo kutu kakaungezi kalero mwaka mafeva zime luto wafu mfu akuwa sente mfu akuwese kumugongo mfu akuwe mele bulwala wa mfu manya waluwe chigendo kufa teri mfu aja wantu na aleka we mirembe bulwala wa mfu wa ingide wona aleka wo maziga aleka wo wavu areka wendu wade, areka wokufa, areka wokuwa ukana. Buduwala bango mfunga ingi dawantu. Manyawalo chalese. Neyaka ungezi kaya tugenda bayi wako mulido. Bayi begambie, ndi Yesu gwe mulido. Ogocha. Kalibuli mfuye nabada goberida. Akoma chilo chalero. Muli nyeri a Yesu. Mkama feheva zibe. Zene unyaba fuba inatayi mingi. Mbanga tunacho genda kola tomulota. Niyelu wogenda kwembase, lwo mulota. Lwogenda okufuna omulimu, lwo mulota. Ate buli lwajja, waliwo ekifa. Buli lwajja, waliwo ekifa. Kati akawungeezi kayo tugenda besoka, tubasibeko enjegereza kano omuliro, tubazeeyo emagombe, tubasibireyo n'omusaayi gwa Yesu. Paka Yesu lwalidda. Mulinnya erya Yesu. Ekirala, kitulo okulaba. Otuna nyo kulota ngoda mchalo. Bulidwala bangoda mchalo jiwa kulida. Matuna sumuluwa. Ochari kwa usibe. Ochari kwa uniformite yewa mwe. Nebu osaba soko ya mbala amanyi. Mukama asikeyo mwoyo gu. Mukama asikeyo mvidi gu. Jebagu sibida ove mchale wa mwe. Obida mu Amerika. Otu yali wa mwe kabula soke. Nukamba yinza ali mu Amerika. Osubulida kabula soke. Nyanya osula kabula soke. Airport yali kabula soke. Kati. Mukama ino kusumula muli nyali ya Yesu. Echo buli lwo chilota manya. Oliko o endagano. Echa kuze mabega okufana na be wa mwe. Toina kufana na be wa mwe. Bafane mu face yoka. Na ye physically. Spiritually. Toina bafana na luachi walokoka. Kati mukama agenda kusikaya kaungezi kare. Tugenda kusaba. Mukama agenda kuja jibaya kusitika. Jibaya kusibaya. Mukama agenda kusikayo. Muli nyeri ya mkama wafe Yesu. Abalala otu damu nasara jiwasumi nanga primary. Uli mkani nasara jiwamala doku sume miaka ne miaka. Ni uli mklasi muli. Uli muli okula vivuzo jiwamala. Tugenda kusabe sala kaungezi kariro. Mukama agenda kusikayo. Mukama agenda kusikayo jiwaka kutekayo na. Abalala olota obala coins ebinusu manyingo no yavuga labote bwokutandika obala binusu serezo bote ezamini ezava ko zobala kati mukama agenda kuanguza kaongezi kayo era agenda kusikayo era ogenda kuvayo jebali bakuteeka mumanya gomo yo mutukuvu. Haleluya. Mukama feebazibe. Mukama feebazibe. Kaongeza tugenda kufuna esawa nambanga ya kusaba. Yako kutulako ndagano zuna. Katukoze chigambo cha Katonda. Mukama asuro kutusikayo. Kati omuntu osumululu otia. Wezo kubuza omuntu asumululu otia. Ekisoka chozi nukuta andikirako. Kwekwenenya. Repentance. Manyo kwenenya. Kutegeza achi. Obo ino kwenenya. Okulaba nga mukama. Asonyi omulembo gwa soka ogwakola ebintu bingi tibe wonge eri emizimu olw'obutamanya n'ogamba mukama nze nzize ku lw'abakadde bange abaasookawo baafa baavaawo ne nze ndiwo naye mukama nenenya ku lw'endagaano ze baakola n'emizimu
basamira bayiwa omusaayi baloga bayenda bakola ebintu byali bingi mukama naye mukama tusaasire tusonyiwe gwogwa maaso ga mukama ku lw'omulembe gwakola gutya ogwasokaga mukama mulembe gwasokawo nze ngwenenyeza busaasire gusonyiwe nga weetaddemu gwenyini personally bw'omalawo olina okutula endagaano zebakuyingizaamu ng'okyali mu lubuto ng'ozaaliddwa bakutwala mu basawo abaganda baakusala enjala baakujako enviiri baatwala engatto zo baatwala engoye zo n'ogamba mukama mbyegaana byonna era byonna mbisazaamu n'omusaayi gwani gwa yesu n'oyambala amaanyi ga mukama n'ofuna ekigambo kya katonda ky'ogenda okukozesa olunaku lwaleero ekigambo kigenda okukozesa akawungeezi ka leero tugenda kukozesa Yeremiya 23:29 tugenda kukozesa Hebrews 4:12 Hebrews 4:12 Jeremiah 23:29 bitugenda kukozesa tugenda kukozesa yoka John 6:63 bitugenda kukozesa n'ekigambo kigenda okukozesa ekirala Matayo 15:13 usime ekigambo kyataasimba n'akisimbula kyetugenda okukozesa akawungeezi ka leero njagala nsomereko n'ekigambo ekiri mu Exodus 20:1 tugenda kusaba akawungeezi ka leero era w'oli tugenda kukwata saala sala egenda kunyooka essaawa zino zennyini weetegese okuva essuna eyabiri olinnya olusooka Katonda n'ayogera ebigambo bino byonna ng'ayogera nti nze Mukama Katonda wo eyakujja mu nsi ey'Emisiri mu nnyumba ey'obuddu tobanga na bakatonda balala wendi teweekoleranga ekifaananyi ekyole newankubadde ekifaananyi eky'ekintu kyonna kyonna ekiri waggulu mu ggulu newankubadde ekiri wansi ku ttaka newankubadde ekiri mu mazzi agali wansi w'ettaka tobivunnamiranga ebyo so tobiweerezanga betugenda okwenenya ebyakolebwa njagala obyenenye twavunamira ebifaananyi twakola ebintu bingi mu maaso ga mukama ogee mukama twenenya olaba omulembe gwaffe ogwasookawo bwemala obyenenya betugenda okusazaamu n'omusaayi gwa yesu nga bayibuli bw'ebyogedde bingi nnyo ojja beesomera ng'otuse mu tayimu yo ojja kusoma olaba ebintu bino mukama byakyawa byetwakola mala obyenenya byonna sazaamu n'omusaayi gwa yesu yambala amaanyi yambala ekigambo kya katonda tandika okutula emizimu tandika okutula ebirooto ebibi tandika okutula abafu badoloota kutula ente zobadoloota kutula emisolo gyobadoloota abafu kutula menyamenya okuyita mu kigambo kya katonda mukama agenda kusumula akawungeezi ka leero mulinnya eryani erya yesu era tugenda mukusaba njakwaniriza ndoza tufuneyo oluyimba lumu tugireko mukusaba okw'amaanyi akawungeezi ka njala mukama abeeko bantu basumulula twanize mukyalamira tuwe oluyimba lumu tugireko mukusaba okw'amaanyi mulinnya erya yesu nitayimu esabako Talimba taiwa mukama taswaza bumwesiga Talimba ye taiwa mukama taswaza mazima bumwesiga dala talimba taiwa mukama taswaza bumwesiga Yesu Talimba taiwa mukama mazima taswaza mazima engalengalo talimba oyo taiwa mukama taswaza omwesiga Yesu talimba taiwa mukama mazima taswaza omwesiga engalengalo talimba
oyo taiwa mukama era taswaza gwewa omwesiga Yesu oyo talimba taiwa mukama mazima taswaza mazima babange ngalengalo talimba oyo taiwa mukama era taswaza wamabwo omwesiga tata talimba taiwa mukama mazima taswaza mazima babange talimba oyo taiwa mukama era taswaza wewe omwesiga Yesu oyo talimba taiwa mukama mazima mwami Yesu tia kumokuwa kuwa talimba era taswaza Yesu oyo talimba taiwa mukama mazima taswaza mazima awange kwa Yesu bizabana Yesu tia kuwa kuwa talimba era taswaza tata oyo talimba taiwa mukama mazima taswaza mazima awange ngalenga talimba oyo taiwa mukama era taswaza wewe omwesiga Yesu oyo talimba taiwa mukama mazima taswaza mazima awange ngalenga talimba oyo taiwa mukama era taswaza wewe omwesiga Yesu talimba talimba taiwa mukama mazima taswaza mazima banange yakusubize nyumba ajja kuchikuwa kuwa talimba era taswaza tata talimba talimba taiwa mazima banange yakusubize omwami ajja kumokuwa kuwa talimba era taswaza Yesu talimba talimba taiwa mukama mazima taswaza Subize motoka Yesu ajja kuchikuwa kuba talimba era taswaza tata oyo talimba taiwa mukama ayayayayayaya awange talimba oyo taiwa mukama era taswaza omwesiga Yesu talimba oyo talimba taiwa mukama mazima taswaza mazima awange ngalengalo talimba oyo taiwa mukama taswaza wamabwa omwesiga Yesu talimba talimba taiwa mukama Yesu ajja kujikuwa kuwa talimba era taswaza Yesu talimba oyo talimba taiwa mukama mazima taswaza mazima awange ngalengalo talimba oyo taiwa mukama era taswaza wewe omwesiga Yesu talimba talimba taiwa mukama mazima taswaza mazima omwesiga Subiza mu kigambo kye ajja kubikuwa talimba era taswaza Yesu oyo talimba taiwa mukama taswaza ngalengalengalengalengalo talimba oyo taiwa mukama era taswaza omwesiga Yesu oyo talimba taiwa mukama mazima taswaza mazima banange talimba taiwa mukama era taswaza wewe omwesiga Yesu talimba talimba taiwa mukama mazima taswaza mazima ngalengalo talimba oyo taiwa mukama era taswaza wewe omwesiga tata oyo talimba taiwa mukama taiwa mukama era taswaza omwesiga Yesu talimba mazima taiwa mukama mazima taswaza mazima omwesiga Talimba taswaza katonda wafe we yasubiza mwesigwa buli
chia kusubiza mwesi kwa jia kuchikuwa Kale mukubire ngalo kubanga talimba talimba Yesu wafe Ngalo Wakulu Taiwa mokama, taswasa, omwesiga, talimba Taiwa mokama, taswasa, omwesiga Talimba, taiwa mokama, taswasa, wamabo mwesiga Yesu Talimba, taiwa mokama, taswasa Tukuwechitiwa subi ya fe tukugurumiza kwa mporogoma ya yuda Katonda wabona bayinomu vidi ori subi ya fori manyi gafe Ori katonda tabuawo, ori katonda taremirirwa Ori katonda tasekirirwa, ori mporogoma ya yuda Ori kabaka wabaka baka, ori Ori katonda tasekirirwa ori mporogoma ya yuda ori musasizi ori obulungi bwono kusasirako ori amaanyi gw'amaanyi ori emirembe gyonessanyo terya kufaanana mukama terya kwenkana okusukulumya okumanya n'okutegeera kw'abaana b'abantu ori waggulu wa buli mbeera mukama taata kitange nga twesigama ku kigambo kyo taata tuwangula buli mbeera mukama taata kitange era tubeera batimbe tuwangula buli maanyi gonna ga kizikiza na buli mbeera ezitunoonye ziba zitutuuseko eziba zitugorokokerako ekitiibwa n'ettendo nebidda gy'oli mukama ekyo kye kikuyisa katonda kubanga otonda ebitaliwo nebivaawo osukulumya okumanya okutegeera kw'abaana b'abantu nsuubi lyaffe emmaanyi gaffe mukwano gwaffe kiddukiro kya bona oli katonda omulungi oli katonda asaasira oli katonda omwesigwa oli katonda ow'ekisa ow'entiisa osukulumya mukwano gwaffe osukulumya essuubi lyaffe osukulumya emmaanyi gaffe katonda waffe omulungi katonda waffe omwesigwa Orwobukuru bw'amaanyi go olw'emirembe gyonessanyo oli katonda waffe oli katonda waffe omusaasizi omwesigwa w'ekisa ow'entiisa ataremererwa atudde ekisa n'okusaasira empologoma ya yuda kabaka w'abakabaka omulungi omwesigwa ow'ekisa ow'entiisa oli wa muwendo taata oli wa kitiibwa mukwano oli empologoma ya yuda oli mulungi taata mulokole wonna w'oli oluvannyuma lw'ekigambo kino kiki ky'osobola kuwa katonda yimusse eddoboozi lyo mwebaze gulumiza omusajja oyo omwesigwa ow'ekisa ow'entiisa Oya sukurumyo kumana okutegeera kw'abaana b'abantu ali waggulu w'omurogwa yakoroga ali waggulu waba bakuwayira ali waggulu waba bakuwarana waba batakwagara ali waggulu wabwe yabafuga era yayina mukama taata kitange ekigambo kyabwe ekisembayo ate naawe mwennyini yayina ekigambo kye ekisembayo tewali omukazi na musajja kye yayogera ekigenda kulemesa kubeera ky'oyina okubeera tewaliwo kye baayogera ekigenda kuziiza katonda kye yayogera abange w'oluganda mwana wa katonda gwanoonya katonda abange oyina ekigambo kya katonda ayina kye yagamba jaguza sanyuka weeyagale kubanga oli wa ddembe oli muwanguzi oyina w'ova oyina w'ogenda oyina w'otuuse magaza shagata abange Rambira gwe nesunako olw'ekigambo kya katonda ekyogerwa katonda omulungi kyenva nkwebaza n'essanyu mukama newankubadde waliwo ebbanja newankubadde sinazimba newankubadde tonawasa newankubadde tonafumbirwa naye katonda byonna genda bikora okuyitira mu kigambo kye kubanga bayibuli etugambye tekigambo
Bochange chiramo chikozi chitara chabuoji vobiri chisara nechaura ruachito sanyuka ruachito jagusa ruachite weyagara todda yokuririza bigambo byabakazi nabasajja hurira katonda chagamba kobange cho chechira bomokesa bona bogede bogede ruvanyuma nga katonda yamara dakogera nawe echo badochi manye kobanga chawandikiba mu Isaya namusato bonobo itamazi yadde muriro tebigenda kusanyako hurira katonda yayogere ryo burambo mu Isaya 5 munyoro nyororo 17 echo kigambo cha katonda te wabe cha kurwansa chebanawe sokurwanse kinarabo mokesa no rimo runagoro kokokoza nawe terunako teruko sengenga ori kudara dala abango ri kurevondara ebye bikunonya we bikunonye sate bijja kuraba kubango ri musaye anti yatununura yade wazalirwa mama gundi yade tata gundi ninjagara kukakasa ekigambo cha katonda kigamba habange mube mkubikurirwa esura tano ruomenda habange ntineba imboru imboru ja nebaga mantogwani dokutore chitabo nove imboru vonero bacho kubanga wati wanogurira chitao okufamu uriguanga na burime na burichika notufura nobafura baka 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 bona abafuzi abafuga konsi kato yoyo na abada kumanyira nti ya kufuga takusovora katonda ya yogera dajori uwe ya gare jaguza sanyuka ya habange ni marambera kwe habange mpuriranga katonda rinangi haya yogera mwesi kwa echo sara che ya kora Hebrews 11 tisara ya mufuro yu haya yogera nga mwesi kwa nga agenda korecho che ya yogera magada avasha gata ya rabababa mavasha gata urira muntayo uriro kukanka nirechi gamba echo echiva kogerwa katonda chako sisa chaisisa muwele za umusumba Patrick chisito habange chitwari chibayinge chiwuriri chibeli mugwe amangudara chigenda kubere nyondo wayogete mu Jeremiah 23:29 tichigambo change chifana no muriro ye nyonde ya saya senjazi bakutwara mu rwazi bakutwara mu urtazawe habange kubyote byechika we bari bagenze kusukuku kurongo samararo we bari bagenze kusika we bari babyorumbe we bari barura barongo ne bakutwara ne bakusibirayo ekigambo cha katonda chigenda kujayo kankuburire mukwano gwa rota bafo arotari muntana urire ekigambo cha katonda bwechogera mu Ezekieli 3:12 tiragure dia abantu abo bagambe tindya samya mararo gamwe nimba rinyi soba jayo wendi banga amazo kwa samya mararo gamwe nimba jayo nditeko moyo gwange mumwe muri manyanganze ndimo kama batyo bwayogera mukama katonda onako ruwa rero eliyo burambo urira urira Isaya 5:15 timpo sibari kungana sinze ndi bakungana na yari kunganira kwari gwa kururu echo kigambo cha katonda chinjogera ko abange urira bwa gamba yokana abange mukubikorerwemo orunyiro rw'omwenda agamba ntize muganda wamwe asechi muno kubona bona nari kazinga patumo orwe kigambo cha katonda abanga kazinga patumo bari ba mututo kumuta wakati nga bagenda muta yatambulira mu moyo orwe kigambo cha katonda bwati obwa gambi yatambulira mu moyo nari okapakinga kukazinga abacha dyao na urire nyuma abange dobozi riringe dia kagombe nachuka kuraba yogera tibwe ya muraba ngafana na bana babantu abange nagwa kubigere bingafudi nari okamugamba urira yokana zoworo berebere atowe nkomerero aya yafude atenga ndimura mu ruhahero abanga banga banga bangi uriranga wiyagarure kigambo cha katonda kino kigambo kiri season let me tell you this kubanga chika chisanyawo omwezi gwe tubademo abango omwezi ogwo musanvu urwarero zidya satu murumo chiguzinga ko kugenda ebyo bikade bigenda nebyago abange chiyingiza wa mafuta amarara omwezi ogwo mona na ogenda kurabe kigambo che chikora edye nkambi yo murabe wo edye dogo die ba kuroga ekigambo cha katonda agenda kuwanya sebero nebisera agenda kujobwa kabaka teko bwa kabaka abagumba bagenda kuzara abarwade bagenda kuona abavu bagenda gagawara abenzi bagenda kusumurwa kigambo cha katonda jogera jodi akongezikariro ogenda kuraba katonda oya wanya sebero nebisera danira mogera ko tajobwa kabaka na sobwa kabaka awanya
ebiro nebiseera yupa amwogerako abange mu yupo esura mwenda ayayayayaya ajurure ensozi n'okumana ezitamanya ayayaya oyo abampegura ayanjuruza ensingo omukeka ramagada padashaka yagamba Jeremiah mu Jeremiah chapter 44 tiraba nkusumura rero enjegere ziri ku mikono gyo obadde kwenjegere obadde k'obusibe abantu bakogerede barabanga yakoma barabanga yasirana baturane bakutunurako ne baseka nga bwe bagara ne bajereka abange tebagara na kumanya olina muweereza botandika kuweereza bali bapakinga ne bafulumye byabwe kankubuulire Katonda ali ku ruhiro tali ku ruhiro abarabe bo Katonda ali ku ruhiro ekigambo kye kigenda kuraba omukisa kye kiraba omukisa abange kye kiraba omukisa ogenda kuraba obulungi bwe ogenda kuraba ekitiibwa kye ogenda kuraba amaanyi ge ogenda kuraba bwasasira Katonda wabona bayina omubiri olwaleero tuzze ekiddukiro kyabona Katonda wange omulungi olw'ekigambo kyo y'ensonga lwaki tuli wano Mukama nga tukwesiga nga twagala kuyambibwa yimuse eddoboozi ly'omwana wa Katonda yimuse eddoboozi ly'omukaabirire abange tubadde tukyawana empologoma ya Yuda tubadde tetunasaba tubadde tumwogerako oyo omunene waffe tugenda kwenenya olw'ebigambo by'abakazi bye baatugamba abange ne bakulumya omwoyo n'owulira ng'osirika oli yagamba ekigambo n'owulira ng'ogwerera yagamba bw'otyo bw'olifa abange yagamba bw'otyo bw'olifa wafirwa n'akogerera ekigambo olwaleero bado kyakijjukira Katonda olwaleero y'ensonga lwaki alese ekigambo kino y'ensonga lwaki alese musumba kisito ayogere jjoli omanyi Musa yayogeranga eri abaana ba Isirayiri yabagamba nga baraba Farao nga baraba ennyanja nga baraba desert ku left and right Katonda n'agamba kiki ekibakaabya bagamba mu Misiri gwe baraba tebaliddamu kumuraba ennaku zonna abange n'abayingiza ennyanja nga batambula ku koransi abarabe baabwe nabo ne bajingira ne bafiirayo olwaleero waliwo omuzimu waliwo musamba waliwo ejjembe waliwo ekikoligo waliwo ekigambo omukazi kye yayogera ky'otagenda kuddamu kutambula nakyo kubanga ekigambo kya Katonda kiramu kikozi kitala kisala kyawula kigenda kwawula ku musirano n'okubonaabona abararo yenda toyagara kwenda ekyo olwaleero kikwawulako olwaleero abange oli mulimbo badde toyagara kulimba abange kigenda kuvaaho yogerera waguro abange yogerera waguro otazindira kalyawe gampa abange otazindira kalyawe gampa emikono eri kuzegazega amajwi agari kuzegazega emikono ehwiremu amaani ogambira iguro bibuli neegira ng'omwora agamba ati ndi omugiiga omurwire agira ati mpulire ramagaza shakata tatanzuze ndabise juri isubi ryange maanyi gange mukwano gwange zikakanye masoga nga nene nyamukama byonna bimbaddeko olw'obutamanya taata nti tubula olw'okubula okumanya mbadde simanyi tekigambo kyo kitala kisala kyawula mbadde simanyi taata tekigambo kyo kyazuukiza Yesu mbadde simanyi taata ti muruberebere watonda eggulu n'ensi ensi yali njereere ng'etabusetabuse omwoyo n'amaamira ku nguru ku mazi n'olyoka oyogera ekigambo ti wabeewe panga wabeewe ennyanja wabeewe olukalu wabeewe enjuba wabeewe omwezi wabeewe ayi kitegedde Mukama nsaasira nsaasira obutali butuukire nsaasira endowooza enfu Mukama nsaasira obutamanya nsaasira obunafu n'obuko taata nzize olw'ekigambo kyo y'ensonga lwaki ndi ku rediyo eya MCF rediyo olw'ekigambo kyo y'ensonga lwaki ndi ku YouTube yogera nawe ali ku Facebook abange abange eddakiika ntono ogenda kulaba ng'oyambazibwa ekisa waliwo gwe ndaba owulira obunyogovu nga butandikidde mu bugere bigenda kutuuka mpaka ku mutwe kyekyali kyakutuulako tekigenda kuddamu kubeerako kubanga ekigambo kya Katonda atugambye eri mu Zaburi atuma ekigambo kye ne kibawonya atuma ekigambo kye ne kibawonya yamaze dda okituma okuyita musumba kisitu abange ekikuwonya abange ekikusumura abange ekikununura abange ekikurokora mu butali butuukirivu anti Yesu agamba tabobora babarongofu olw'ekigambo kye bawulidde ffe tuli barongofu kaakano tuli baddembe twawulirwa tusaasirwa
omusayi gutunaza kakano kuturongoza gutukuza tuli batembe twahuliba tuteba tununuliba tulokole buli obulungi bwn'ekitiibwa kyo n'amaanyi go olw'amaanyi go n'okusaasira ku olw'emirembe gyo n'essanyu ayisuubi lyange maanyi gange mukwano gwange empologoma ya yuda iye gwe katonda taata gwenzikiriza olw'ekigambo kyo taata olwaleero n'aba mulama omusajja Petero agamba tituleke ffe twasuze nga tutawaana abange Yesu n'amugamba nze njogedde naawe bube but this time go deeper abange genda buziba bwamugamba bwatyo yadde tewasoma nganze teekamu oluzungu oyogere enough is enough apana sigwe gusoso okusaba abange buli lwakutaano osaba naye no enough is enough this is my day this is my moment this is my season omwezi ogw'omunaana ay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 a ulira katabangu komunkambi ya sitani abarabe bekubabuka kubanga okomyewo eri katonda otegedde ekigambo kya katonda tikikulu kinene kyanjawulo abange yensonga lwaki ogenda kulaba obulungi bo akwata ku mukono gwo gamangi abange endagaano zewalagana ne sitani bwe wagenda mu ssabo ezo zisazeemu kubanga wamaze dozenenya obwo obulimba bw'obadde olimba ng'ogezaako okupangira n'ogeta ebya katonda si byakuyiya si byakupangirira apaana omuleka ye n'akola nga bwe tumulese leero omugambe taata mpuumuliddemu gwe taata n'esiga gwe yegwa n'anyamba yegwa n'anyongerayo yegwa n'ampisayo olw'ekigambo kyo sandisabye era singa bibadde birala sandisabye naye oluwulidde ekigambo kyo taata ate bakinsomeseza n'enkitegeera y'ensonga lwaki ngolokose mu maanyi ag'omwoyo omutukuvu okuyambibwa okusaasibwa onnaku lwaleero limagata baza shakatayana bababa ramagata baza shakata ab'emikwano mpulire ekisa abange mpulire eggulu eriggule abababababa akitegeere essaawa eno konekitinga neggulo genna mu bifo ebyawaggulo abange va ku leve ya bulijjo k'obadde osabira konekitinga neggulo mama abanga b'emikwano omusajja ayitibwa Yakobo yatwara omukisa ogw'omusajja ayitibwa Yesawo n'agenda n'akora abange n'awasa omukazi yamukolera emyaka musanvu n'addayo n'akora emirala okumuwa gwayagala n'afuna obugaga mu ngeri y'enjawulo yayina magiki mu bulambo n'agagawala naye n'awulira east west north south and central home is best nga yeetaaga kuddayo waka wakati ng'agenda waka najjukira kye yakora muganda we kubanga yali ategedde nti muganda we yasiraana era yasiraanira ddala naye olw'ekigambo kya katonda kasita omusajja yalemera katonda n'amugamba bw'oli esimatula ekikoligo kya muganda we abange olibo n'omukisa agenda kutuuka ng'amutwalidde enguzi n'amugamba mugambe buli kye neetaaga nkiyina oya yali yakubba amanyi yakumara amanyi yasirona amanyi wakoma naye ekigambo kya katonda bwati bw'ayogera this evening tiraba nzino ndi ku luggi lw'onkonkona bonzigulirao ngenda kukwata ku mukono ngenda kujeemurra amawanga mu maaso go abange ngenda kusumura ebisibe by'ebyuma ayayayayayayayaya abange saba wali ogondaba otidde ebigambo ssengawo bye yagamba otidde ebigambo yagamba kajja kusiraana kannepankiddeko kajja kubonaabona sijja kagulira poloti sijja kagulira motoka kajja kusiraana yakuleka naye raba mukama kyakola abange akikola swaza abalabewo kigambo kye empologoma yayo ulira yanukuzi
zomri uri radamu okusaba uri romurwanyi wenta abange yogera chigambo kati vakubigambo vya kocha vakubigambo vya mama wo vakubya step mama yogera chigambo cha katonda dauda gamba muzabiri 10:18 orwe komeno masa sirifana bera maramo sauro ya yagaramuta ari mukubera kabaka techa soboka chari chigambo abangenda bomuliro abangenda baba malaika abajane holding machines abangaze bikabye njauro bagenda bo chenjegere enjegere ezibade ku mikolojo ezibade ku magurugo buri chakusiba rabe mporogoma ya yuda rabo murirogo rabe nyunde ya sayosa akasera kana wariwe bisikira wariwe bikoma wariwe bisoma wariwe bikoma wariwe bikoma ngambya chimara chimara muri nyari ya yesu abanga bikoma iyambare chisa abanga ngoyogera abanga ngoyogera wasiba yogera ndiyomba nabayomba nawe abange ndibatamizo musayi gwabwe bongano mwenge bayogera mukuva abiri musato abiri mupiri bono urire dobozi yange ori uride kuva kumusumba chisito no kwateriragiro ori mukusaba kakano eranga bwakuragire tugenda kusaba uri wacu cyondibero murabe yabarabebo nibasiza bakusizwa ramagada pada shagata yaraba mabaza shigata rabagada ba rabaha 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 abachana abasaja begata nebakanga petero neyegana yesu na wabadayo nonye abange terera wenenye abange petero na duka na vaku yesu na jukira chakoze na genanga akaba yesu na komererwa yesu na zukira ngabaraba feria pita abange ngari feria ngataina nyumba ngabagamba bwe waroko kawaja mochi obado werezo funye mochi na yewulire chigambo cha katonda yabatuza na abagamba timuri webwa manyi omoyo mutukuvu bwari jakome na abagamba mugende mukisenge chawaguro mu apaloma abange mu maroko juro moyo nebagenda yo nebajura benyina bakanga omusaja pita nebehunya ngaburire njiri nebakaba nebenenye bibyawe nebamubuza omusaja tukore tudya nagamba mwenenye mubatizibe munawe bwecira bogwe moyo mutukufu tata na vetu zemu kama iyo geraje turi mugambe iyo geraje nditata orwarero byo bayogera na byera bira bade si chabijukira iyo gera nange iyo gera nange iyo gera nange abange mwite ayo gera nawe akubikurira bindi ebade bikabya ebade bikwera rikiza ebade bikutisha kubanga sobara omurokozi omununuzi rama mama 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 rama gada pada shakata yaraba baba baba rama baba baba rama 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 mama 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 rama gada pada shigata rapada shakata yaraba baba baba imusedobozi yo esawe no yenyine oyambazi bo muriro orwe chigambo oyambazi bechisa oyauri bakomeze mu jechika anti chigambo agamba ibrahimo vamonsi yanyo awadiye chikacho enyumba chitawe nenyoko ogene muze jena kuraga abange ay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 a mahagadapa Abanga by begamba to amwe yambro muntu weta we yambro muntu weta we yambre bigambe byata abango mutukire bitatyenga bigambo byabo be omutima gwe gunywera nga Yesu gakatonda okutusarwarira babyayagara ngabi tuse kubara bebe rimahagada pada shakata yaraba chovo yambra byona iyambra byona iyambra urenge bamukoma iyambra chiba chakatonda iyambra mafuta go
agenda kufuka kwa mafuta akaongeza karero anti chigambo che mchitabo charuka kome kome na mwenda bawadamanyi nobo iza okulinya kunja bezo obusagwa nemsota na mrimanyi gomra bestani iyo weri pira biri unana mona kwezorufa nyuma nefuko moyo wange kuba naba inomo biri nefuko moyo wange kuba naba inomo biri omoyo wamo kama afukebwa kugwe ori wanjoro ori special people epachulia personi ori mwana katonda child of God ogenda kurumba eba debi kurumba eba debi akwata eba debi kabia eba debi kubanyabanya iyambare chisa iyambare omidira ngokoze senyondo chechiliye chigama omusumba chatu wate chechiliye chigama omusumba chatu wate ayayayayayayaya yamagada padha shakata abiri musata abiri mumwenda Yeremia echigambo change chifana nomidira ogenda kocha marogo ogenda kocha enteyo chifana na enyondo eya senjasi ogenda kwa sayasa ogenda kwa sayasa iyambaro bufuma ngambaro bumarivu esawe no yenyine abange tuberomba tutandikira ku nteyo tutandikira ku misotejo emizimwe jechika ejakarondoze ejikurondora buto ina kufumirwa abe wamwete bafumirwa buto ina kuzimba babe wamwete bazimba masuranga mumpangisano wamune tatao ne jaja wene senga na yorwarero abanga wanyisebiro nebisera rumba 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 kampirire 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 rimagada pada shagata ngabababa ramagada pada shagata rabababa ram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 a ramagada bababa ramagada pada shagata rapagada shigata yaraba ngababa rababa rababa rabababa rapada shagata yarababa ramagada pada shagata yarababa rabababa abange turombagana turombagane jejechika eja kungana ngagambye mposi bari kungana naye sinze ndi bakungana urwari kungana kurwa byamukama oyarikwa hari sirana hari bula tarirabika urira urira rumba rima hagada pa ha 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 Ruma hagata bava shigata mumanya goma yomutuku rumbagana rumbagana bakutwara kumararo rumba yokakano rumba yokakano sindika yo misairo eva mumuriro sindika yo bomo sindika yo bomo eri kumararo je bakutwara je bakutuza joba dosirani de ebanga rino yona amakagagana wafumirwa ebintu bitegera warwe chogera nawe mutoja kuzara ebye bigambo byona tubiyiwe mu misairo tubisasanya abasajja bayogera mu ruberebere kumi n'emu nebagamba tugende tukore omunara gutuse nti komuguru twetwalire kitiibwa katonda katonda nayogera tabo be bantu kye bamaliridde okukora teriagenda kibagana tuke tubasasanye sasanya sasanya bigurupu obwo bukukuru obukubako obukuturako bakurira kweceguru nebakunywera ko chai abanga nebakunywera ko breakfast ya. Urira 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 kuma urira kukankana urira chisa urira busobozi akwa kamanyiro ne jogo pa akemeza mu name samwe jaba jaja jaba kocha ejiba deji kumanyite pa Urira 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 urarumbaga nedogwedyo rumbaga nedogo rumbaga nedogo eliyava kubukoja bakweyamburira ko abange mbugoma rebi bamba bayogera mbugoma rebi bamba mujwa amachagare akaungezi kare onne korware etuntu byare kobanga njogera wari wabari mu America wari wabari jemuri ngo bude burara kubwafe wa uririro abange njogera nasiona ramamamamamamama shindereba Urira urira gachankaranyo enyumba ya stane kutomuriro urira nkambi yomube urira misama ne mizima Yes. Ya. Ebyachika, ebinondo, ebingobe, obwafa, enako, okurema, okusira, okusaya, okwera, kuwaya. Pa! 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 Kuba round kick, mama, mama,
mama spiritual abanga tambuzo mukono tambuzo mukono tambuzo mugere pa orira tujinywa somo sai tujisindika mubunyo butakoma tujizikiriza jema gombe tujizayo muntana munyanje ya kanomuriro jibereyo Chigamba chakatonda ekikusikaje bakuteka yonna njagalo yambala amanyi agomoyo mutukufu mukama solo kusikayo je bali bakuteka je bakusonseka je bateke bifananye byo bateke mvirizo njagalo tume chigamba chakama chije mvirizejo je bali basiteka tume chigamba chakama bible gamye je chigamba change chiramu chikozi tume chigamba chakama Chikusikayo, Jebaku teka, tume chigambo chamakama, tume chigambo, chitume, agambia, chigambo changa chikozi, chigambo chamakama chikozi, jagalo chitume, chisosa, chijeya manyago, chijeya mviliso, chijeya senteso, jebali basi teka, gambe chigambo cha Yesu, chijeya mvilisange, chijeya sentesange, chigambo chamakama, chikozi, tuma, Tumechigambo Gwa ulirizo kaungezi kailo Osoko kutumechigambo chama kama Nijijaya manyago Jebaga teka Jebaga kusibida Jebaga kuteka Jebaga kusonseka Ovaya kurechigambo chama kama Vaya, llévate camañago, lleva gasica, muy suevia furuca, vaya, ya eche fana nicho, ya enviriso, ya eche fana nicho, vaya eche fana nicho, lleva chisica, o reche gamba chacatonda, Chigamba chakatonda, fire, mubuavu wechika, mubutasoma wechika, mubutafumbirwa, mubugumba wechika, fire, orwe chigamba chamakama, tume chigamba chakatonda, jebate kama na bakatonda, yabari abasika, yabasonseka, tume chigamba chamakama. Echigamba manyi, echigamba chikuba, echigamba chasa yasa, deka chasa yase, jeba kusika, chasa yase, insuwe jeba kusika, chasa yase, echiswecho, chasa yase, amalalago, chasa yasa malalo, gena maso mulokole, ngotu mechigamba chamo kama, echasa yasa, yembase kpane yasa yasa, chechigambe chasa yasa, tuma Tumechigambo. Yesu ulichayogera. Anokola amazokola. Yagalo tumechigambo. Tumechigambo chamakama. Jebasi kama nabo. Tumayechigambo. Chikbechase. Fire, come on fire. Jeba aspira magenda go, jeba tuarenga toso, jeba suongeria malalo, jeba siba magenda gemirimu. Come on fire, zijaya magenda gange. Saba. Jayo buri chicho omurabe cha yatwara echawa echigambo cha katonda chigamba muyupa abiri orinyorwe 15 tiyamiro bugagari busesema engero mukago rwasatu urire chigambo cha katonda bwechogera abange tonyomanga mupi apo kwekusa tinaye bwarabikanga oyaya bebibyo ari wange mirundi musamfo kataka sera kano muragire asese ari wo mwami wogwe yapa ori supposed kuba wafumirwa da ngo ino mwana abange ngawe
yagara ngabwo sinza Yesu nayo rwa rero onakuhara okaba toina mirembe yesanyu dyagwako naye urira yanukuzo muriro urira damo kusaba uriro mwinje bintu byona omurwanyi wentaro katonda wabona bayino mubiri omurokozi wa feurira urira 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 abange yingirayo omugambe Lucifer gwe muyayigwe jaja wabarimba wandimba rimba nonkoze sensori nonyaga ko busiga bange no twara feva yange no tware byange urira bwe nkuragira karoriwa esesema bariche watwara oje sesema malinya dia Yesu amagenda gange ago wagakwata orumana rota gantambura kampara rodi gasina ngato mobegere Abango biza echambaro change echo kwagaribwa wachitwara zinga bampasada zinga na famerwada na ye narota ko gandiwerere wanyambura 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 orwarero obiriwa wariba waridwara anti missionio waja kuba kota na kuzikiriza yaja tube no buramo mobojovo bwabo orwarero burambange mbingi demo ere byango bita ebyango bita ebyango bita obisesema Arange bicheyo by begamba Arange second Chronicles chapter number 14 Arange verse 24 ayaya gatonda nakuba abarabe bakabaka asa asa nejeje nebacho chacho cha asa nejeje nebacho chacho chomubi Arange nebayingira mu nkambi yomurabe Arange ngamujute mu bugaga nebanyagomunyagomunje nebanyagomunyagomunje inyaga yomunyagogo inyaga yeribyo orware runkugambe Anjoro, abange tumaro mwezi ate we unye ekiro cha rero tuina service era tubera mu mwezi ayayayayayaya omukadenga kugenze omupyanga guingideho ebikadenga bigenze katonda ngakoze ebipya ebijo Tandika kusikaya ebintu byo tandika kusikaya ebintu byo ebyali byatwalibwa tandika kusikaya ebintu byo ebyali byatwala ebyali byasibirayo tandika bisikayo ekigambo cha Katonda kimaze kubijayo tandika bisikayo sikayo mukino kyebyali byatwala ekyali ekicho kiwaino kubera kiwaino kufuka tandika chiklaiminga tandika biclaiminga tandika mulokole Tandiko biclaiminga ebyali ebibyo ekyali ekicho kamba ebyali byange ebyali byatwalibwa singa ebyali yatwala ebyali yatwala omuloko ebyali yatwala tandiko bisikayo olwekigambo kyamukama sikaye ekifaananyi kyange kyebaali batwala sikaye embiri zange zebaali batwala sikaye enkera zange zebaali batwala zijaye akawungeezi kairo Tandiko bijayo oweredwa amanyi n'obuyinza okuta mu kigambo kya Katonda Ere sawe n'enyini njagala kusabira okuita mu kigambo kya Katonda kyatumya kaungezi kalero buli kyonna ekyali kyakusiba kitandise okkuta olw'ekigambo kya Katonda mukama sigwe ogambye nti ekigambo kyo kikoze nsaba kitandike okukolesa weno gw'ogambye nti ekigambo kyo kikoze sigwe ogambye nti ekigambo kyo kikoze kitandike okukolesa we zino kikole oganya mu kigambo kyo nga tetunaba watumanya Katonda wange nkyusa buli mbeera yonna eryakwata abaana ba Katonda ndagira buli ddogo lyonna eryali ly'abasiba essaawa eno yennyini niragira mu linnya lya Yesu olw'ekigambo kya Katonda ndissa wansi w'ebigere byabwe buli gwe bakyusa amagenda ge amagenda ag'obufumbo amagenda ag'okuzaala amagenda ag'emirimu ag'okuweereza Katonda buli gwali bakyusa olw'ekigambo kya Mukama bikute bwekyakusiba kikute ndagira emizimu gikute egy'obutafumirwa egy'obwavu egy'okwenjera egy'okuzonga gikute akawungeezi ku maffe Yesu Mukama ogambye
nti otuma ekigambo nekituwunya buli mulwadde yenna mukama ali ensambya ali emulago ali bulonna waali mukama ng'awulira mukama ekigambo kino nkituma gyali kiyingire mu magumba ge kiyingire mu mwoyo gwe kimusumule akawungeezi ka leero mukama basawo boogedde takyayina bulamu abasawo boogedde yajja leeti mumuleese leeti ekiyumba kyaggwayo dda omutima gwaggwayo dda naye mukama ogambye tetulifa tuba balamu ku lw'ekigambo kyo ntuma ekigambo kyo mukama eri abalwadde abo mukama buli onna waali era gwomadde wooli kwata wakuluma kubanga mukama atuma ekigambo kwata wakuluma okiize katonda kuguna omulundi gwokka kwata wakuluma endwadde egenda kuvaawo endwadde egenda kuwonya wegenda kuwona omusawo agenda kuddamu okukebera nga tekyalabawo ndwadde olw' kigambo kya katonda sifa y'abasawo boogedde ki sifa y'abantu boogedde ki naye mukama oyogedde n'ogamba mukama olituwangaaza nnyo olitukusa obulamu mukama tunuulira omukyalo oyo tunuulira omusajja oyo mukama buli amutuukako yenna yadduka n'agamba ono ali ku okisijeni akyalina bulamu bwonna kati mpita y'emyoyo gyabwe okuvaayo gwe ali ku okisijeni mpitayo omwoyo gwe okuvaayo kuveeyo essaawa zino mukama akwongera emyaka mukama akwongera obulamu olw'ekigambo kye agambye nti nakumanya tonaba akuzaalibwa eyo endwadde ekuluma mukama yagimanya era ewona akawungeezi ka leero olw'ekigambo kya katonda mbasabira nga nsikayo emikisa gyammwe gye baali bagisibira gye bateeka ebifaananyi ebyammwe gye bateeka empiri zammwe gye basibira abaana bammwe gye basibira abazzukulu bammwe mbasikayo ku lw'ekigambo kya katonda omwoyo wa mukama sumulula abantu bano sumulula abantu bano sumulula buli muntu yenna mukama abadde ku njiri eno kawungeezi kaero basumulule mukama ate buli kino mukama muwe ekigambo kyo ekimuyingiza guno omwezi ogw'omunaana abadde mu mwezi gwa musanvu ng'alina ebigambo by'abantu byawulidde ng'alina ebintu byawulidde mungi ku mitima gye mukama afulumiza ebigambo by'abantu byabadde awulira buli kino mukama muwe ekigambo kyo ekigenda omuyisa mu mwezi ogw'omunaana katonda wange buli kino mukama muwe ekigambo kyo muwe ekigambo kyo kituule munda mu mutima gwe kituule munda mu mubiri gwe buli kigambo ky'abaafulumya kibeere ekigambo kyo mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaaleesi kubanga ogambye otaddewo kuba bannabbi mukama tuuza ebigambo byabwe ebigambo byo mu kamwa kaabwe tuuza ekigambo kyo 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 munda mitima mukama buli kigambo ekifuluma kyonna kibe nga kigambo kyo katonda wange mbakwasa katonda wange era nga nkusinza nga nkwebaza ti buli lwensaba mukama uli okusaba kwange era okuwulidde era ogenda kubasumula era ogenda bawonya mu linnya erya Yesu Kristo Omunazaaleesi amiina halleluya kati kampisewo ebirango bino nga tunaakuggalawo musimatomuayongera asooka obbeebaza olw'okuwanirira omulimu gwa leediyo era ntumye nanga abannange mwongere muyambe omulimu gwa leediyo guno kubanga sente ziba nnyingi nnyo buli mwezi kati omwezi guweddeko bagenda kujja okubanja naye tebajja kusalako leediyo kubanga ne tivi kubanga wooli osobodde okuyimirizawo omulimu guno kati abadde akusaba tibambye olina kyonna yongera okiweereza ku nnamba zino kijja kutuuka bulungi kankusomera ennamba zino ennamba esooka eri 772-42-74-52 0772-42-74-52 endala eri 70-11-103-98-96 0701-98-96 endala eri 7-8-7 endala eri 0-7-4-74-50-52 eri 0-7-8-74-52 kanjiddemu 0-7-8-74-52 esembayo nayo kangikuwe eri 0 7 0
0787 06 1320. Kanji kudiremu eri musamvu eri 0 musamvu munana musamvu 0 mukaga 13 2. Osoba kusinga kunyamba ezo mukama nakuwa mukisogwa amanyi kwa wetu kusabile kitafe mulia kumafe Yesu mbili mtu ina awayo kuruwa radio mukama mudizewe chomu iki chikadwe chisukundi dua lokola bayi wabibona wadewa mloga wadokole kuruwe chigambo cho lokola buli abadde amuloga yenna abadamu fuile mindi amusindikile dogo awadeo kuruwa TV ni radio balokole mulinye ya Yesu.